Ne olaba n'omuntu wa bulijjo ono jjuuzi wano omuntu bamukwatidde ku kisaawe omuntu atamanyiddwa na kumanyibwa. Kuba tosobola kuŋŋamba nti Kyagulanyi Robert Ssentamu mbaali tebamumanyi. Mu ggwanga nga Uganda abantu abamu abaali basinga okumanyika nga tutunaba nagenda mu byabufuzi nga Robert Kyagulanyi Ssentamu tannayingira mu byabufuzi. The big three. Y'omu ku bantu abaali basinga okumanyika mu ggwanga lyonna. In all corners of Uganda. Ne mukala akasembayo nga luwa omwana omuntu asobola okuyimba oluyimba lwe. Kiwani, Bada, Chikomando, ndi mazima wanvu. To mention but a few. Kagoma Kalubendera. Badde mmanyi ogenda kuluyimba mu bulungi. Kiwani, hit, lakazi, hit, hit. To mention but a few. Kakati yali amanyikiddwa. Wonna. Era abantu nga bamusasulira kumulaba. Oba ekyo tukyogere. Ng'abantu bamusasulira kumulaba. Okumanya bamumanyi nnyo. Essente basobola omuwa bamulabeko. Oba wabbula wadde bamumanyi. Y'omu ku baali ba brand ambassadors ba Camry, USAID n'ebirala. Katooki yamuwa deal. Owulira? Kabiriiti. Kabiriiti. Yamuwa deal. Otegedde? Jennifer Musisi. Tugambire ku Jennifer. Jennifer Musisi yawulira ekinyegeye nga kimukutte ng'omusajja amukumyemu oluyimba olwali tumutwala. Ekyogamba nti tamanyikiddwa. Oluyimba ezimu ku zasinga okutambula. Ninina kabaka wange. Omubanda wa kabaka. Omubanda wa kabaka. Nyimbira kabaka wange. Lwatambula Uganda yonna. Charles Peter Mayiga ow'ekitiibwa kyemmanyi n'oluyimba olwo naye alumanyi. Era lumunyumira nnyo. Okitegedde? Kaakati tosobola kukakkanya muntu ali mu eyo embeera. Ekiriwo mu ggwanga lino gavumenti eno baligimu apologist kye bakola kunafuya maanyi g'abo abantu abakoze nga bagalina. Kwongera okakasa tebagalina. Era betwali eri baagamba. Musajja abantu yabasombye naye ng'abantu bazze. Nga tewali abaleese. Yasomba ne batajja. Okitegedde? Kaakati ne batugenda by numbers. With all due respect eri Katikkiro Charles Peter Mayiga netugenda ku ballot netumuteekawo ne Honorable Kyagulanyi Ssentamu tasobola muwangula. Nkubuulira mazima. And the president has heard your cries. Era president okusaba kwamwe. Where you said that when your child misbehaves, you beat and say go back and do something good. Nga enjogera bwegamba nti omwana bw'aba akusobezza omukangavulamu katontono n'omugamba genda otereze okole ebintu ebirungi. And you're better off having a child. Even if she goes and eats something, so long as she brings back home. Ofunda kunomuntu ngabwagena nabako kafunye akaleta ate nagasa namwe nabagabirako abantu bomukitundu. Lwengo oye! Speaker w'eggwanga n'ababaka banne nga Kinyamatama. Ebigambo ebyo ebyayogeddwa byogera okusigamu bannansi. Ekikolwa ekigamba naddala batunuulira nti ensonga esinza okunafuya eggwanga lino ya buli bwanguzi. Bw'ogamba nti eyabbye ssente kasita abadde aleetera bano mwenna ne mulya zanero. Weerabidde nti ssente ze yabadde alidde oba ze yalidde ziyinza okuba zadde zigenda kukola emirimu gya ggwanga lyonna nga si gya lwengo gyokka. Kubanga ayinza okuba ssente ze yalidde zadde ziyina location oba zigenda mu ddwaliro oba ku luguudo. Oba zigenda kuyamba bantu bali bubi nga buduudo oba kalamoja. Kati gwe obwongo bugamba nti ze yabaleetedde wano oba ze yalidde nabo zaabadde z'abalwengo. Ye yazibawadde. Kitegedde. Kati kyongera okunaga kilaasi y'abakulembeze betuyina betugamba nti bannange kirabika bano abakulembeze abali mu ofiisi zino tebabadde tebalina kubeera wano. Kuba sipiika w'eggwanga bw'aba ayimirira namba 3 mu ggwanga n'ayogera ekigambo ng'ekyo nti akasita ono abadde alya
naleta ne mulya mwenna zanero kiddayo kweri ensonga kyotuli mukwogera ko bannaffe gye bali mukwewakana omukulu bakugamba nti weegatta mu nsonga za corruption nakati zikyatambula ne batuuka n'okuteekako sanctions no no yes, sanctions ze UK America otegedde nkutegeera ziddayo tulaga ekifaananyi ekituufu nti bye babadde buyogamba nti bakuwaayiriza bituufu kubanga ekikolwa kino kye bakugamba nti okikola okisapootinga. Almutawa Enterprises Limited. Bano bakugunyo musonga za real estate season na oyagala kutunda oba kugula taka. Wekwate Almutawa Enterprises Limited. Tulina plotti ezenjawulo. Enteketeko bulungi atenga ne bei yazo esubukira dala. Ensonga zonna ezettaka omuno okulikulakulanya tuzikolako. Tugula sako n'okutunda mayumba era tusoroza n'abapangisa obukulabirira ennyumba zo. Abakozi baffe bonna bakuguka era bakozesa mazima meereere. Tusangibwa ku Hoima Road, Nasana Municipality, Wakiso District. Esimu 0753-3-9-M Oba 0705-9-93 Tufuna ku WhatsApp Plus 9-3-3-6-8-5-9 Auzubillahi minashaitani rajim, bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatu. Nze Haji Yasini Kizza omusomi weddua nkola ku misango bula ly'abaana gwa yalimu okuzaala abonaabona anoonyeza obufumbo n'obutambulamu emirundi gyonna akaabye obwavu atalina mulimu ebizibu ebyamaka ebyemmaali omukisa yagenda ebulaayo okukola toyina mirembe toyina mirimu nsangibwa lugalambu ku lw'ejjinja osobola okukuba ku nnamba ezo ali ewala osobola oyita ku WhatsApp namba zange zizola bakusikuliniyo. It is the final channel between the lines kuba tochi munsonga ne Faruku Ali bulirwa mukaga kumacha sawa biri obeeranga oli ku between the lines okuba tochi munsonga munamasaka ndoza agenda kati atereera ddala bulungi era tuzeeyo mu nomo programming nyongero budget za tuba tusibako Almutawa Enterprises Uganda Limited banafa oba real estate basangibwa Nansana just opposite Hotel Ivory wotukawo tuna kukizimba ekiri opposite obe namba ze simu zino zikubeko ojja kuba osobola okuyambibwa mu byettaka. Haji Yasini Kizza musomi wa dua ebizibu bingi ebyenjawulo twegezezaako tulwanye na tukola kibi kibyonna byonna wabula waliwo abasajja Katonda be yawa amaanyi osobola omukubirako n'akusomera ku dua n'abeeranga osobola okubeeranga olaba obuvunuka ebizibu ebyo bwayagala ogende Canada nkugamba bugambi nti guno gwe mwezi gwo gw'osobola okusabiramu ddala n'obeera nga osobola okufuna era nagambye guno omwezi we gugwako siddamu kulanga kuba chances ziba nyingi nnyo nti ojja kulemererwa so tambula ne banafa African Canadian Foundation presents a global conference on substance abuse, addiction, suicide ne mental resilience mulongo William gy'ali e Canada asobola okubeera nga akufunira zi invitation niyo benga osobola okubeera nga otambula n'ogende Canada Faruku Ali buuza ku bannayuganda abakulaba engeri gye wali wakawona nga nange nakawona tetwasobola kujja mu midweek tusobole okutereera waliwo eyagamba kashaka wedde nga mwakolodde nnyo konze munaye mukuweereza eggwanga wabeerawo omumanya tuli bantu tuli bantu soka obuuze ku bannayuganda tubenga naffe tusobola okubeera nga tutandika ku nsonga z'olunaku olwaleero abatulaba bonna bannayuganda gye basinziira tulaba mu nsi yonna tetunnaterera 100% kubanga ne treatment tukyaziriko naye bwe tuwulira mwaka ngubanguba tulina okujja ne tutambuza eggwanga nga bwe ntera okugamba muganda wange Zanero ne betugwa mu kkowa lino mulimu twewagwa bwannakyewa olw'okulumirira eggwanga lyaffe n'okulyagala lituuke ku levo y'amawanga ge twegomba so buli muntu alina ettaffaali ly'alina okuteekako tubeebaza otulaba yonna gye musinziira tubaagala nnyo tubakkasa tujja kusigala tubaweereza ebbanga lyonna mpaka nga mukama enkuyege zikyatukubira enduulu amina so mubeereeko tubeerawo between the lines ne Zanero Faruku Ali ng'ensonga tuzikitaganjula okay kati buli munnayuganda ali eyo olunaku olwaleero ekibuuzo kyalina oba ekisinga okuba ekinene ekiri ku mulirwane Kenya kisoboka e Kampala wano oba tekisoboka ensonga eziri e Kenya ezatuusiza bannakenya okweyiwa ku nguudo paka mu paalamenti e Uganda weeziri ku levo y'emu oba nedda ensonga eyo tugenda gitunulako otuwe
kisoboka te kisoboka okiba kisobose kye kikirese okiba te kisoboka kye kikiremesa then tugendeko ku nsonga ya katikiro nefubye nnyo okulabanga sogera ku nsonga ya katikiro nsonga za Buganda nsonga ze dini naye katikiro weekend enera kyemanyi bana Uganda balinda weekend eno twawulidde konti yagenze ku leave naye mu wiki muno mwennyini mweyavaayo olutalo ndowooza n'alwatula mu butongole simanyi okusinziira ku mitimbagano bwe yavaayo n'agamba nti no waliwo omuntu eyali tamanyikiddwano mu ggwanga ne bamusikasika ku airport n'atwalibwa ensi neemanya omuntu atamanyikiddwa mu ggwanga ate ye yamumanya nga kivudde ndowooza katikiro ne basubjects be katikiro alayika agudde paka ku levo y'abasubject nti abeera ku intaneti n'ayomba n'oyo waliwo yagamba nti kabaka yali akatuuka n'atwalibwa waliwo ebintu ebimu bye tusobola kwogerako naye ensonga eyo yazze abaganda babanja kabaka katikiro n'avaayo n'agamba yamukubidde ku ssimu abamu ne babuuza omuntu asobola okukuba essimu n'ayogerako ne katikiro bw'atasobola kubuuza ku bannayuganda oba abaganda abamunoonya ku mitimbagano gyonna egiri kuno n'amayengo g'alina so nakyo kibuuzo kyabwe then enguzi corruption neebeera nga waliwo ba MP abaagenda erwengeye wannamujju ne babeera nga bagamba bayogedde ne Pulezidenti Museveni taata oba bamuyita taata oba ki mbu he has listened to your cries nti ab'erwengo olw'okukwata omubaka waabwe banyiziira omuntu akaaba ekisembayo n'akaaba n'eminyira bagiyita ki ekyo ab'erwengo nti sipiika yabagamba nti he has listened to your cries and anytime soon omubaka wammwe ajja kubadda then omulala kinyamatama kinyamatama ono yasooka kujja ku nsonga zino nga bamuwulira nnyo mu nsonga za nsonga za zaake ate ye n'amala eggobe mu kibya kyebayita okubala eggobye mu kibya n'agamba omubaka waba yakwata mu kitavu ky'eggwanga bannaye yali abbira mmwe mwalonda omuntu ababbire w'abadde aleeta mbadde temulya mwenna kwegamba nga talaba wonsobi Faruk Ali tutandikire Kenya mbadde nkusaba nsonga zino tuzitandikire tutandikire waka tutandikire omanyi zanero tosobola kusooka biri wa mulirwana nga lwe biri mu nnyumba ng'ekigundi bagamba ng'ekisenge kijja kakati mbadde nkusaba tutandikire ku nsonga z'Oweekitiibwa Katikkiro wa Buganda Charles Peter Mayiga then tutawule ekigere ku mulirwano osooka kutaasaba mu nnyumba yo okay nga tondataasa ku mulirwano kati wano simanya ani gw'otaasa w'ogamba ab'omu nnyumba oluyiira oluyiira luli mu kujja naye ng'oluyiira oluli mu kujja bw'oluvaako ate bwebalwakaggwako waliwo ennyumba zaffe so tulina okuzikiza oluyiira nga terunnayingira mu nnyumba zaffe ekintu kya katikkiro bwe tutandikidde okulabika nti olutala gyeko giravuzi kati buli muto n'omuzibe yategedde ani gwagulugulana naye kakati abakuba tooki ezitali zino ezaffe bo baakitaddewo dda nti katikkiro alwanyisa Bobi Wine era olutalo lwasimbudde ddala katikkiro alwanyisa Bobi Wine oba ayinayo omulala gw'alwanyisa gwe tutamanyi kuba musajja ayogerera nnyo mu ngero kubamu kutookyawo Faruk Ali kakati zanero tubadde twakava mu wiiki eri era nga twayogera ku nsonga ezaali e Masaka oba ojjukira bulungi ne nkutemeratemera ensonga ne nkubuulira ne lwaki Oweekitiibwa Katikkiro wa Buganda Charles Peter Mayiga ayambadde ekifaananyi kya institution gye bayita ey'Obwakabaka bwa Buganda emu ku institution ezisinga okuba ennene ezidetermining ebyobufuzi n'endala without doubt social economic political n'ebirala nga tosobola Buganda gijja mu baketi eyo ne nkubuulira n'ensonga lwaki teyeetaba mu mikono gya munywanyi we enfanfe Oweekitiibwa Mathias Mpuuga Nsamba era ne nkugamba nti olw'ebizibu eri alina ye ng'omuntu okusinziira e Bulange Mmengo ebiriyo yagamba kino kankyewale nsigaze ku bizibu ebitono kubanga kino ate kyali kigenda kumala kye bayita eggobe mu kibya ye yagamba obyewala amawulire ge tufuna nti banne baamunaabira maaso ne bamugamba gwe linnyayo kakati wuliriza ebigambo bino
lwakuwa kati oyagala kunzirusa speed kye mbadde sitannatuuka. Genda maaso. Speed gye saagala kudduka. Charles Peter Mayiga okusinziira ku buvunaanyizibwa bw'ayina Katikkiro yali asobola okugenda e Masaka nga tewali wadde amukutteko okusinziira baakapo gy'ayina. Kubanga osobola okunzikiriza bw'oba ng'oli mu Uganda saawa zino leero osobola okukkiriza nti mu Uganda abantu abasinga okukuumibwa Oweekitiibwa Charles Peter Mayiga y'omu ku bantu abayina obukulembeze abasinga okukuumibwa. Kakati tosobola kuŋŋamba omuntu akuumibwa kweyo levo kubanga Charles Peter Mayiga bamukuuma n'okusinga Prime Minister ali mu central government. Kakati tosobola kuŋŋamba tasobola kugenda wantu wonna mu Uganda nti atidde nti fiya waliwo abanaamukolako obulabe. Nasimukolako obulabe. Omunaabira maaso mu by'obukulembeze. Banne bennyini ab'emmengo okusinziira ku mikutu kwe tuwulira. Anti yali ali torn between a rock and a hard place. Kati ekyo nakyo sikikkiriza. Kubanga institution eyo saawa zino ng'oggye ku Kabaka ntaliiwo yagiina mu mikono. Ate ffenna tukkiriza tumanye ebibadde mu Bulange Mmengo kubanga abakulembera omulimu oguzimba Obwakabaka bwa Buganda oba empagi Luwaga ezidetermining Obwakabaka babayita bajjajjaffe ab'ebika bye basooka. Gwe nange osobola okukkiriza okkiriziganya nange ekkubo lye bakutte mu lirabye. Ekkubo mu be bali kutte mwenna bannayuganda mukoze ki mu lirabye. Era eyali badde aboogerako ate Mukama Katonda yamukola bisaawa zino mu lwadde kubanga ye Ssaabataka. Kati ate ono Katikkiro tabalinaako buyinza wabula ky'asobola okukola asobola obbeegattako. Yabeegaana. Nja kukozesa olulimi olwangu bannayuganda lwe basobola okutegeera. Oli producer. Kakati kankiyite kangambe mugonvu. Mugonvu go. Katikkiro wa Buganda ky'asobola okukola Abataka tasobola balagira kubanga bali waggulu. Bali waggulu we. Waggulu we. Ky'asobola okukola asobola beegattako bwe baba balina kye basazeewo. Owulira ssebo? Nakubuulirako olunaku lumu ne nkugamba nti Oweekitiibwa Charles Peter Mayiga yalabikirwako yalabikako nawe kasaabigamba ggwe. Yalabikako eruweero. Ku mulimu ogumu gwe baali bagamba nti gwali gwa kutongoza okulima mwanyi n'ebirala. Nga gavumenti emuwadde cheke ya bukadde 40 n'okusoba naye ng'emukwasibwa ba NRM. Sibiwulirangako. Mbigamba nza nti. Kye kifuula between the lines. Kuba tochi mu nsonga. Naye nga yali amukwasizza cheke. Yali mukyala nga avuddemu NRM nga yabadde t-shirt ya NRM. Ebigambo by'Oweekitiibwa Charles Peter Mayiga byali bwe biti. Yakudaalira abantu b'e Luweero. Nakawulidde kaakomyewo. Yakudaalira abantu b'e Luweero ng'abagamba emyaka 40 gavumenti mugibanja ki lwaki temukola. Nakawulidde wamma. Owulira ssebo? Bino byekugamba nze nabira ba live. Ng'abagamba emyaka 40 gavumenti mugibanja ki lwaki temukola. Nezzaaniro ffenna tusobola okukkiriza nti abantu bayinza okuba bali wiringi okukola. Naye working environment n'ebirala nga tebabakkiriza kukola bulungi. Standard zira ebintu ebiba omuntu just environment working environment eyinza okuba temukkiriza. Abasuubuzi baagala okukola emisolo n'ebirala bibalemesezza okukola ki? Okukola. Business abantu bazivuddemu rent n'expenses endala. So tosobola kubanga gwe mukulembeze wa nnono. N'okudaalira abantu n'obagamba gavumenti mugibanja ki ku myaka 40 neyeerabira nti awo we bali abantu obuwanga bakyabulengerako n'obbulengerako. Gavumenti erina be yabasuubiza ng'ewamba obuyinza tebibawanga. Naye yennyini asobola okuba omujulizi nti Buganda y'emu ku baasakurifayisinga gavumenti eno ng'ejja mu buyinza. Si omu ku babadde babanja ebintu. Nandira malenda kugamba. Bw'aba agambye ab'e Luweero mugibanja ki? Bannabyabufuzi bangi okuva Mmengo awo n'Emmengo yennyini paka kati ekyabanja. Ssemasonga ettaano. Agezaako kugamba nti ne Buganda yaggwayo. Yaggwayo. Ssemasonga ettaano. Uganda kwetambulira. Buganda. Bagamba the federal system of governance. Bagyetaaga. Ekyokubiri okuuma boundaries za Buganda. Zonna. Ekyokusatu Kabaka balina okukuuma Namulondo paka kuwulira bubi kye kigambo kye nsobola okukozesa ekiriwo kati
kitegeeza kyokuwulira obi kyentegeeza abantu balina okulwana paka kwasembayo okusigala nga Namulondo ekyasitandinga kankomeku ezo ate kano kogamba ntera okuwulira tubanja ebyaffe ebiriwa kuba katikiro oyo yabanjako ebyaffe ettaka oba naye yaggwayo buganda nti alina ettaka eryalambikibwa bulungi mu 1900 Buganda Agreement kakati ebisagala bigendamu ebirala kansooke njogere ku zino ensonga essatu oba kannokolayo ezimu bw'oŋŋamba nti emyaka 40 tubanja gye bayita Federal System of Governance owulira muganda wange Federal System of Government kitegeeza eggwanga lyawuddemu buli muntu afunye obuyinza naye eggwanga bagamba Uganda is a republic kitegeeza tesobola kuba federal state you understand kitegeeza okubanja federal kya bulimba kati ndi wamu naawe Buganda wegamba tubanja federal Buganda Uganda is a republic. Republic kitegeeza ki amawanga ag'enjawulo ne gajja ne gegattira wamu ne gakola gye bayita government emu oba gye twalisa ekipooli sagala kiyita kipooli naye amawanga ag'enjawulo abantu abakkiririziganya abakkiririza mu bwegasi mu bintu eby'enjawulo ne bajja ne beegattira wamu ne bakola eggwanga eryawamu okitegedde kakati Uganda bwe yafuuka kakati ate gwe n'otugamba nti mulwana munoonya federal system Buganda yeyawuleko ani abalimbaani bino byenkugamba bannayuganda bayinza okuba abamu tebaagala biwuliriza kubanga ffe tuli basajja baganda bazzukulu bannambi ndi musajja nidira mamba ndi muzzukulu wa gabunga jajjaffe sagala buwaya ni musajja wa nkima jajjaffe mugema tuli bajjajja ba buganda otegedde ebigambo byange tekitegeeza nti amazima tetujja googera kubanga gakaawa okuwulira naye bw'otugamba nti gwe emyaka 11 gy'omaze ku bwakatikkiro obanja federal obanja federal system of governance in a republic in a republic kati who is fooling who you get kyongera okulaga waliwo bu click oba bukuru bw'abantu abamu nga bayina ekifaananyi kye basiiga wano ku face naye nga mu reality emabega bo bamativu n'ekyo kye bayina zanero bino ebintu byenjogera olwaleero njagala oziwulire ebigambo bya ddala era olwaleero sigenda kwogera nnyo oyinza obutabiwulira muntu yenna mulala ng'avuddeyo ng'abyogedde naye mbigamba kubanga ge mazima agakaawa omuntu wa Buganda abamu ge batamanyi naye ng'amazima baali badde bagawuliriza institutioni zino ezimu nga nennyaffe Buganda mw'ogitwalidde einamu bukiriki bw'abantu abamu abeerimbika mu Buganda n'institutioni zendala nga bo balaga balwanira wamu n'abantu naye nga mu reality tebalwana wamu n'abantu bo bamativu bafuna dde omugabo gaabwe era baliira wano mu nkwawa mpolampola gwe bw'ovaayo ng'olina ky'obanja nga bakuba ku mutwe you understand so oweekitiibwa Charles Peter Mayiga with all due respect n'ekitiibwa kyemmuwa kuba musajja muyivu musajja munnamateeka ebyobufuzi abimanyi zanera waliwo ekintu kye nnatera okugamba nti abantu balina okugoberera ensonga zino nti mu politics olita kulimba waliwo ebigambo ebyogerwa nti Buganda teyeegatta mu byabufuzi that's wrong Buganda y'emu ku mirandira gy'ebyobufuzi egyazimbibwa mu Uganda ate politics is looking out for your interests awe mbadde nzija Buganda y'emu ku misingi egy'amaanyi egyazimbibwa ku lw'ebyobufuzi kubanga bw'oyogera ku byobufuzi bya Uganda Buganda tasobola giteeka bbali kati gw'osobola otya okuŋŋamba nti cultural institution nga Buganda terina kuba part of byobufuzi ne bano bennyini abagamba ebatembeeta simanya abagunjufu they are part of Mengo cultural institution naye they are playing part in the political side of this country kati gw'osobola okuŋŋamba nti Buganda is not part of politics no ekyo kifu nakyo kyabulimba ekyo ebyetwagala okutangaza bannansi leero nakyo kyabulimba kakati leero bw'ogamba nti abantu abamu waliwo ekigambo bannaffe kye bakozesa nti bakozesa erinnya lya Kabaka no waliwo ekigambo kye bakozesa aba si kigambo si beeyagaliza naye balina ekigambo kye bakozesa nkyerabidde yakijjukira abeenoonyeza ebyabwe simanya
but nachigwanyizi we bale nyod producer but nachigwanyizi kakati mu politics naba sedekez olira Charles Peter Mayiga katikiro wa Buganda ye political head wa Buganda Kabaka bayagala kumujja mu kifananyi ekyebyobufuzi najjukira bulungi nti yasooka kuba president wa Uganda yali Kabaka yali Mutesa kati se Kabaka nga Kabaka kakati ne baleta constitution zaabwe n'okwagala okunafuya institution zino olw'okuba nti eggwanga baali bamaze odifuula republic ne bamanya nti bakabaka bakalicho leaders baali bayina amaanyi ag'amaanyi nga bagajja ku basubjects baabwe kubanga basubjects baali bakkiririza nnyo mu bakulembeze baabwe kakati ne baagala okunafuya ne bagamba nti political head anaabakatikkiro yajja okutabaganyanga wakati wa institutions za kalicha ne government ey'owakati era olita kuliyimba kakati katikkiro wa Buganda ebyobufuzi byayogera ayogera byabufuzi kyovola bavaayo n'agamba bano ono kino kino enkulaakulana n'ebirala byonna ebyo bye twogerako obujjanjabi enkulaakulana obulimi byonna bigwa mu doketi ya byabufuzi kakati excuse me ekisooka mu byobufuzi zanero oba politics bakiyita interests eziri personal interest. Obo yagala batakola ki? Toyagala. Kakati owekitiibwa Charles Peter Mayiga ayagala kungamba nti ye talina interest ekifo kyalimu bakimujjemu. Nawulidde mbu yalekulidde. Tutwogeremu. Ya sira yalekulidde. Yagenze muli. Nze saagala hiyase. Kumitimbaga no. Twogera twogamaze. Ngaali nga yafuna bwa katikkiro. Kubanga waliwo bingi ebibadde bisomooza Obuganda. Bw'ogamba nti tolina interest mu kintu kyonna okola otya tolekulira. Olekulira. Ekintu bw'olaba nga kikuzitoyeeko tokyalina interest mu kyo. You resign. Atali alina interest mu Buganda si mu Uganda. Wuliriza zanero, I want to repeat. There is Buganda naye Uganda as a whole yekola bino. Owulira njagala gwe ombuulira ani alina emisolo gy'eggwanga lino Buganda Uganda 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 emisolo egiva e Masaka agirina ye Uganda Uganda emisolo egiva e Mbarara agirina ye Uganda emisolo egiva eggulu agirina ye Uganda si Buganda njagala tubeere very clear kakati gwe bw'oŋŋamba ne akuwa by'ofuna by'otwala ewaka abikuwa si Buganda Uganda. Obukuumi bw'oyina si bwa Buganda, bwa Uganda. Tuli wamu. Nkulaba. Ebigambo tojja biwulira nnyo, oyinza obutabiwulira nnyo. Ne bwe tunaamala okukola gundi sheno, ojja kuddayo ng'ogitematema, ojja giwuliriza. Ne security gy'alina si ya Buganda, ebya Buganda bya freezingibwa. Abakuumanga Kabaka obamanyi abambowa bakyaliwo hey. Baliwa anti be bababeerawo ko n'amafumu obadde ki anku omusajja oli tewawulira nga bagamba nti yali akulira okuuma ejje erikuuma Kabaka yava mugundi mu UPDF bagamba abawaayo ne babatendeka obukuumi obw'omutindo ogwa nnaku zino yinaye gwe naawe kati kyoyagala okuŋŋamba oyagala olaba Kabaka oba katikkiro ng'akuumibwa mafumu kakati wuliriza ebigambo nsi ya leero ddala olaba amafumu n'emmuli gasobola okuuma kakati wuliriza ebigambo bino obukulembeze obw'ennono obukula bubaako ebintu bye butateeka bbali newankubadde tekinologi omupya abazze okitegedde newankubadde tekinologi omupya abakoze eki abazze waliwo ebintu ebirina okusigalawo nga biraga obuwangwa n'ennono nga bwe twalaba queen nga bamuziika otegedde oli musajja mugezi kuba some futures zisigala weeziri ne existence however much technology akuze kati ebyo wane waffe tokyabiraba ebisinga byote bikyalikira babiriplacinga
n'obukulembeze modern technology sina modern technology olwoku agala okujjawo ebyafaayo bya institution yenu kubanga amanyi ga yensi yonega manyi kusanyawo so kati ensonga eno zanero gye nkugamba nti bannaffe ebintu ebimu babikkirize kakati bw'obanga gwe katikkiro wa Buganda kangende ku mulamu ogwo era ng'olina ba subjects bo Robert Kyagulanyi Ssentamu ow'ekitiibwa president w'ekibiina kya National Platform muzzukulu wa Nnambi yeddira Mbogo ow'ekitiibwa Charles Peter Mayiga waloka kiriki akamu akafuluma emabega keeyo n'agamba mpulira abagoda ati manjagala kwe neetaba mu by'obufuzi naye era mbisobola bwe mba nsazeewo wakawulirako ennaku zino buli gwe bagamba agamba nakyo kisobola kubana yo Masaka waliyo yagamba nabyo mbisobola kakati kyenjagala okutegeeza kye kiri kye mbadde nkuddirayo wali the gentleman is in active politics gavumenti eno kyekola zanero kankikubuulireko kati nayo njagala giteekawo kyekola bwe yamanya nti amaanyi gagenda gagikeewa mu bantu yanoonya abo abantu beesuubira abalina feesi abalina abantu be balipresentinga nga oyayide ekifaananyi ky'abantu abo nga bamukwata bamusembeza ku saidi yaabwe babaako ebintu bye bamuwa ebimuziba emimwa n'abanga takyayogera nnyo ku lw'abantu wabula nga buli kyayogera defendinga institution eno oba the regime zanero omusajja yabuuzizza juuzi n'agamba mmwe bassebo omwogera ddi ku nsonga eziruma abantu okujjako okwesabira emmotoka twalaba omufaaza yasaba emmotoka tugenda olaba abataka basabye ettaka okitegedde ate nga be bataka bajjajjaekyo kye mbadde ndeese ne binnamu okutegeera owuliriza nti omutaka waba asaba ettaka kati awo erinnya obutaka kitegeeza ki zanero omanyi lwaki ensi ezisinga zikola institutions nga ziri independent ne Kenya kye kibadde kisinga obbalwanyisa wano kyova olaba Kenya ye ate yawuseemuko tujja kgendawo naye omanyi lwaki constitution ziteekawo nga gundi ezimu institutions nga ziri independent okubanga eyina amaanyi agasalawo ku ekyo kakati omuntu waba yakufiidinga direct nga yakufiidinga direct tosobola kuvaayo kuteekawo mbeera ebigambo ebimutiisatiisa oba ebimuwabula oba ebimugamba ekyokkola nkutegeera nti institution ya Buganda wetandika okudayininga ne gavument kitegeeza gavumenti newenyigiriza abaganda tebajja kuvaayo kuvaayonaddoboozi ligamba nti nedda bannaye wano mukoze bubi kyova olaba abaakola ebintu bino mu kusooka kankujjukize abaakulembera eggwanga lino buli institution ey'amaanyibuli institution ey'amaanyi baagiwa ebintu byayo amadiini gonna gaafuna ebintu byago nga tegeetaaga kusaba wantu wonna omuzungu kyava yaleeta kali akantu you can't buy it a hand that feeds you kati wotegedde institution buganda naye neefuna ebyayo neefuna ettaka neefuna ki byonna neefuna nga teyeetaaga kuba nti efuuse musabirizi oba bakiyita beega if you become a beega omuntu aba akuyinako control tuli wamu obukatuliki bwafuna obusiraamu ne bufuna obukristaayo ne bufuna obuganda ne bufuna region zizonna ziyina ebyazo era tezeetaaga bwe ziba zaagala kufuna ssente mu ebyo mwe bajja ssente eziyimirizaawa abantu baabwe kakati mu ggwanga lino ekituuseewo the gavumenti ekutta ebintu byonna ebya institution zino zonna n'ebizza mu ngalo neegamba tewali kiina kukolebwa nga tekisoose kuyita muki mu gavumenti wakati kakati institution ze zaali badde ezaamanyi zaali badde zirina abakulembeze abayimyo ne bagamba no gavumenti kino mukoze bubi nga bw'olaba ow'ekitiibwa Bishop Ssemwogerere n'avaayo n'agamba nedda bannange muta abaana be mwasiba ku lw'ebyobufuzi bagende balina abantu baabwe okulabirira bwe bamuwulira nti bazza emisango mujje mubaleete mu kkooti bawoze
kakati omuntu asobola okuyimiriranga kweyembera mu Uganda tebakyawera kuba aba ali confident talina kyagenda kwetaaza buli kikyakirina ontegedde era baali balina n'ekintu ekirala kye baateekawo nti amaanyi ge balina gava amaanyi powers ziri mu bantu ng'abantu bakwata ne baleeta embuga ne bagamba bakoze eki batonye bakiise embuga kukiika ekyo ekintu kyali kitegeeza nti abantu balina obwesigwa mu zino institutions nga bw'olaba kilabu z'omupiira n'ebirala nti abawagizi bagula season tickets bebalina amaanyi ku ttiimu ezo kakati gwe bwovayo ku makya n'ogamba nti gavumenti abantu si balina okuwaayo gavumenti yeyina okuwaayo kyova olabakera ku makya n'ogamba abantu b'e Masaka b'e Buddu balese bakiseembuga balese miliyoni 40 ab'e Kingo balese miliyoni 5 nga batandise n'okuba nti bakola ani asinga so embeera eyo zanero buli bwevaawo era ekibadde kyakwatiriddeko obuganda bye byolaba nti abantu bakiise embuga ne baleeta akasente bwe kati naye ebintu bya buganda ebisinga byonna gavumenti ekyabirinako control temukola kino tujja bafurizinga wano n'ebyo byolaba bye bagamba nti baabawaayo oba bye batannabawa babiyina olw'ensonga ezo okusigala nga bakyalina control ku institution eno he controls the tune oba pays the piper controls the tune nti bwe mba nze nsasula obunfuyi bw'omulere nze mbawo emmotoka nze mbagulire ttaka kitegeeza mujja kuyimba oluyimba lw'enjagala okitegedde kyova olaba twabadde wano mu bintu byerubigi tetunnawulirako ddoboozi liva mmengo liriwa kyokka ng'ate abantu babanika ebipande nga bagamba balina ebyapa ebya mmengo ezo institutions nga bwola bukatuliki obukristaayo n'ebirala abantu be baagulanga emmotoka z'ababuulizi gundi yekka ye yayogerako ani ono ojja obuisiraamu Nakibinge yayogera ku nsonga y'erubigi n'agamba wadde kale abantu bakola ensobi mubaggyewo n'obuvunaanyizibwa zanero ezo chaachi z'olaba abantu be baagulanga entambula z'ababuulizi ne bagamba abantu be gundi baagulidde omubulizi waabwe emmotoka kasana luweero baagulidde kakati gavumenti olw'okuba ye eyagala kufuga eyagala control of these leaders over these leaders buli bwawulira gwe balonzeege gamba tumuwadde emmotoka pulezidenti amuwadde emmotoka tolinakyewetaaza bantu sina ggwanga I want you to note this si nti eggwanga limuwadde emmotoka oba by constitution kubanga singa gavumenti yali eyagala kuwa abantu bano mu mbeera entuufu baligambye bana abantu bayamba eggwanga baliwo okuyowa emyoyo n'okutereeza eggwanga constitution ekolebwe bweti nti omubuulizi nti omukulu w'obukatuliki bw'anaalondebwanga alina benefits bweziti kibe mu buwandiike nti omukristaayo nti Kaziba Mugalu akulira abakristaayo nti banaamulondanga oba bishopu oba kibishopu afuna kino constitution nga bitembe kubanga bano be bamu kubayamba eggwanga lino okutereera n'okulungamizibwa naye owulira nti akibishopu pulezidenti yamuwadde emmotoka yamuwadde kino kyova olaba ye oli owennamuŋŋoona yeyabigaana oba gwe nakunyumizaako bamuyitangaani bambi lwanga yo na lwanga gwe nakunyumizaako owaaba orthodox yo omukulu lwamugambamba bagiwa abala lino gyennyini ekolaki emmala osigaza omutwe gwo era ye yasigaza omutwe gwe paka ku last day mukama paka bwe yamugyamu omukka kakati ekitawaanya zino institutions ze nkugamba kutunda mitwe kutunda ne bataba bamativu n'ebyo bye bayina kubanga nebyali badde biriwo ate gavumenti ekyabirina mu control kati ne bateewaayo ne basigala nga baluvu ne batakkiriza nti bye bayina mukama bye yawadde bimala kubanga tebalina kye bagenda nakyo ate ng'era bagagga kitegedde institutions zonna gavumenti eno kyekoze zitaddemu abantu baazo ne bagezaako kyebayita ne bagezaako ku nkiyite ntya ne bagezaako okubuzaabuza abalala abali mu sisitimu abasangiddwamu kakati kyova olaba abasinga bonna baali badde boogera zipu bakola ki bagisibako zipu kubanga alina waaliira wafuna akantu asibiddwako zipu
yali mwensa eh wabola ate waliwo gwe basumulula zip ngakati ate ya defending ane bita defending kakati owe kitibwa waliwo ensonga zayogeddeko bokera kumacha eyali badda akuma bazzukulu bannambi katikiro abamugatta oba mukuma akuma naddala mba subjects bakabaka ba subjects bakatikiro ebintu enjagala nayo tubitegeere katikiro akiikirira kabaka nga bola vice president bwagenda ku mukolo nga amutumye ani ye president newankubadde ne katikiro alina woofiisi ye naye primary role ya katikiro kukiikirira Ssaabasajja Kabaka sebigambo byonna ebisinga byayogera biba biraga ekifaananyi kyani kya Nnamulondo kya Kabaka kakati basubjects ba Kabaka nga bano abantu baali badde bakusuubira nti walivudde eno oyogeza eddoboozi nga teryawulamu naye bwe tuba tunoonya ebyobufuzi bwe tuba tunoonya ebbanga lyonna nga waliwo muzzukulu wa Nnambi gw'ogamba tunoonya ebyaffe tunoonya federal system nti kati tusuubira nti ayinza okuddawo mu ggwanga lino asobola okusooka omutegeera mu ggwanga lino aba muzzukulu wa Nnambi okitegere kyenkugamba kubanga ye ayira n'omukisa nti akkiririza mu Bwakabaka ono gw'oyogerako asobola okukkiririza mu Bwakabaka obwa Buganda ayina kuba muzzukulu wa Nnambi ng'ava mu bika ebimu ebikola Obwakabaka bwa Buganda zabiri ataano n'okusoba kati oyo example gye nsobola okuwayo ekyagulanyi Robert Ssentamu ate omuteeketeeke anti wuliriza bye njagala okugamba kuba omusango gwe bavunaana kyagulanyi butaba muteekete ekyo kifu kye mbadde njagala okutegeeza wensoma wano ku social media abamu dynamics zitambula kati whereas the whole country believes in Kyagulanyi there is some elite class that feels tebamuteekateeka tebamulinaako buvunaanyizibwa ne basalawo mu kubengwala buli wamu kakati kiddayo ku drawing board kiri kye mbadde nkugamba kye nsoso kugamba nti ebigendererwa by'abano biriki bwe buli bukuru bw'abantu bwe nkugambye obutulaga ekifaananyi eky'okunoonya ebyaffe naye nga tebabinoonya bali self centered balina interest ezaabwe era oli bagamba beba bannabyabufuzi be bano be tugamba nti bazannya diversionary cards naye ng'ebigendererwa byabwe kusiba gavumenti eriwo mu buyinza nga teseetuse naye ng'eno badda mu public balaga nti balwana nammwe tobalabyeko batusibyewo ebbanga ddene basiba akatambala bano batimawo baani Kyagulanyi okuva lwe yajja yabikula kakati ebyobufuzi ebyopozi ono alina okulwanyisibwa kubanga ensi zonna ezisinza okufuna obuzibu ziklasi z'abantu abayita ba elites kuba gavumenti zikozesa abantu be bafuula nti I know more I can speak ensi n'empulira bakozesa vocabularies ez'enjawulo bakozesa olulimi bannyonnyola ebigambo ne babisiiga akazigo n'ogamba nti ono kayogedde enkuba eyinza n'obutatonnya nga bw'ogira bwekutta ebire era ali kwoyogedde tugenda kola shende gwenge enkuba tetonnye nyabo okitegedde nga bw'ayogera ebigambo ayina engeri gye babisiiga boogera muguuni mu proverbs engero ensonge Suppose abannansi mu katale. Okitegedde? Ng'oyo bw'ayogera ogamba bannange ono by'ayogedde tewali asobola bikola bijungulula. Naye nga reality is bayina bye bakwese munda wano basiga ekifaananyi kirala naye ng'amazima bagamanyi bakuumira muntu ono mu buyinza. So kya nnaku bw'obanga gwe leader institution nga Buganda ezisinga okubeeza amaanyi mu Uganda. Nga you are attacking someone gw'osobola okulowooza nti ayina numbers ezimukkiririzaamu ate nga za ddala ng'oggyeeko n'ekyo nga muzzukulu wa Nnambi bw'oba onoonya omuntu gwe mugamba asobola okubaako ng'atuukiriza biri bye munoonya ensonga somasonga emmeka etaano produsa wange yagamba ensonga somasonga tazijjukira tamanyi ezibiri ensonga somasonga etaano ng'eyali badde asobola zikulembeera ne zituuka yono w'embogo kati ate nga gw'oli mukola ki mukusaanyaawo nkiyita kusaanyaawo kitegeeza
interest zo size ziri zotembeete ensonga sema songe tano ensonga sema senga tano zoyogerako ozoogera kubuzaabuza wabula oyina hidden agenda ekitegeeza ali naawe okkiriza nti akatambika naakavuddeko obuzibu ku mutimbagano Katikkiro ke yayogeredde ndooza mu lukiiko yabadde ategeeza His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu kakati gwe when you read between the lines gwe yabadde agamba oba waliyo omulala kankunyumizeeko eje kakaoka tuli kavuddeko tuli muti Zanero omuntu yenna njagala kunyumizaako ekintu kino bannaffe abo boolaba aboogera ensonga ezikuba sayidi endala olitakukeera ku makya nagamba nti basiru ezikuba sayidi ki sikutegeera abagezaako okunafuya bannansi kuli baagala olitakulimba era nze saagala muntu agamba nti gundi nti Mathias Mpuuga Musiru. Simanya Abedi Musiru. Simanya Bani. Abantu abo si basiru. Bagezi nnyo. Ne kye bakola bakiyita diversionary games for their personal interests. Omuntu akulembeza ekimuyamba yekka taba musiru. Aba wa mululu. Aba azannya games ezimuyamba yokufuna kyayagala. Owulira. Wabula. Ngasiga ekifaananyi ekirala mu bano nti bwe mukwatibwa obusungu mujja kumuyita musiru netaba musiru wabula mmwe kye muyina okukola muyina okuactinga mu mbeera esobola omunafuya naye n'ategeera nti byakola bigezaako bajja ku mulamu ogwawamu kakati okiba Charles Peter Mayiga namukootinga bulungi kuba nabiwulira tudde katambi yagamba betwogerako waliwo nno n'abakulembeza nga bava batambula bitwogerako byabakulembeze naye abantu abo mubamanyi mubamanyi bulungi era abamu babakwatako ne kisaawe ku airport osobola okunzijukiza okayina ngenda kakubira abantu ngenda kanonya kakube ngagamba waliwo n'abantu abatamanyikiddwa ne babakwata ensi yonna yategeera olwo kabaka kati mu njogera gye yakoogeramu woba owuliriza buwuliriza osobola okugamba nti alaze nti kabaka ate wakitiibwa nnyo takolaki takwatwako waliwo omwami kyokka ate woba olaba enjogera gyakoogeramu n'osoma body language olabanga ayogera mu kunafuya kati abantu bo ne bagamba ono nalabika agamba principle era obutambi ne babukola gye buli kakati wuliriza kati ne ngamba Faruk Ali gwe naye owabirabye oba yabadde ayinayo omulala kakati ebigambo byange bannansi banaabitaputa Oweekitiibwa Charles Peter Mayiga oweekitiibwa ennyo njagala mmutegeeza mu nsi zonna ezibaddemu gye bayita demokolasi oba ezirimu demokolasiya nga gwe mutembeeta nti n'abantu baagala obuyinza bwabwe time of force n'oyo abantu gwe baagala jasa obudde bwe bukola ki obudde bwe bagamba obudde bwe buditamininga abantu tosobola basi bako kye bataagala kubanga gwe okitembeeta ky'ova olaba mugundi mu constitution gwe bayita demokolasiya bagamba constitution egamba all power belongs to the people kitegeeza ki nti abantu olina okutwala ebirowoozo by'abantu n'okusalawo okwabwe gwe osavinga interests z'abantu sezizo kakati Oweekitiibwa alina okukimanya nti Honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu alina namba z'abannayuganda ebitundu olumosi 70% kukkiririzaamu kakati ekyo takitwala kuba light osobola okwesimbawo leero kuba president there are so many people nsobola omuwa ekizampo Oweekitiibwa Maama Mbabazi yeesimbawo ku bwa pulezidenti bwa Uganda abantu ne bamu bannabyabufuzi bangi olw'okuba bamanyi yali abadde mu kibiina eky'ebyobufuzi ekya NRM senta azirina ayina ba allies bangi atambudde ensi yonna okwagala ogimalawo ne balowooza nti kazze ye muntu atuuse bannayuganda bajja mmwaniriza naye njagala kubuulira Oweekitiibwa Maama Mbabazi yafuna wadde 4% mu kalulu ako
kyongera okukulaga gwe tosobola kutegeerera abantu kye bakola ki kye baagala Robert Kyagulanyi Ssentamu oba omwagala oba tomwagala abantu bamwagala ka kye bayita demokulasiya gwe mupreachinga ataliiwo tuli wamu gwe mupreachinga atakola ki ataliiwo mpozi mwagala tugamba enkola ya dictatorship mwe mugikkiririzaamu nti bwekeera ku makya nga eyagala omukulembeze mu kifo ekimu esobola omumuteekawo by force esobola omuteekawo baki by force kuba tosobola kuŋŋamba nti Kyagulanyi Robert Ssentamu baali kye bamumanyi mu ggwanga nga Uganda abantu abamu abaali basinga okumanyika nga tetunnaba nagenda mu byabufuzi nga Robert Kyagulanyi Ssentamu tannayingira mu byabufuzi the big fiddy y'omu ku bantu abaali basinga okumanyika mu ggwanga lyonna in all corners of Uganda ne mukaala akasembayo nga luwa omwana omuntu asobola okuyimba oluyimba lwe Kiwani Bada Kikomando ndi mazima wanvu to mention but a few Kagoma Kalubendera badde manyi ogenda kuluyimba mu bulungi Kiwani hit lakazi hit to mention but a few Kakade yali amanyikiddwa wonna era abantu nga bamusasulira kumulaba oba ekyo tukyogere ng'abantu bamusasulira kumulaba okumanya bamumanyi nnyo esenge basobola omuwa bamulabeko oba wabbula wadde bamumanyi y'omu ku baali ba brand ambassadors ba Kamule USAID n'ebirala Katochi yamuwa deal owulira kabiriiti kabiriiti yamuwa deal otegedde Jennifer Musisi tugambire ku Jennifer Jennifer Musisi yawulira kinyegeye nga kimukute ng'omusajja amukumyemu oluyimba olwali lumutwala oluyimba ezimu ku zasinga okutambula ninina kabaka wange omubanda wa kabaka nyimbira kabaka wange lwatambula Uganda yonna Charles Peter Mayiga ow'ekitiibwa kyemmanyi n'oluyimba olwo naye alumanyi era lumunyumira nnyo okitegedde kaakati tosobola kukakkanya muntu alimu eyo embeera ekiriwo mu ggwanga lino gavumenti eno baligimu apologist kye bakola kunafuya maanyi gaabo abantu abakoze nga bagalina kwongera okakasa tebagayina era betwali eri baagamba musajja abantu yabasombye naye nga abantu bazze nga tewali abaleese yasomba ne batajja okitegedde kakati ne batugenda by numbers with all due respect eri Katikkiro Charles Peter Mayiga netugenda ku ballot netumuteekawo ne Honorable Kyagulanyi Ssentamu tasobola muwangula nkubuulira mazima nkugambye n'ekitiibwa kye mmuwa kubanga zanero leka nkubuulire waliwo abantu abaddewo nga baamaanyi omayibira ebintu by'okulembera byanjawula omukko ku bintu ebirala omuntu ayinza okuba muyivu nnyo ku nsi yonna singa ba professors be bafuga ensi zino waliwo professor kye yajja wano ne yesimba okwo ng'atambulira mu super custom owa Venancio yali wa Makerere n'akola university tulya oyo nerabidde n'erinnyali yo yaddawa musajja yali bwate akazigo yali gundi yaliwe Makerere professor kakati kyemujagadde okugamba abantu balowooza okukulembera oba okuba omukulembeze w'abantu olina kubanga ebitabo byonna wabisomayo paka ku level nnene esembayo oba doctorate oba biki it can't be olina okubanga olina mandeti y'abantu nga abantu bakukkiriza oba bakulembera kyekisooka mu bintu byonna kakati bano bannaffe baleme kulimba songa eno njagala tugivaako lwaki ku mulundi guno embeera etuusiza Katikkiro okutandika okuwaanyisiganya ebisongovu because nze nkubuulira sigwe gusoose alina lwe yagamba nti ababanja kabaka batamiivu era o yali ayomba sijjukira because ebintu ebyo mbyewala nnyo naye tutuusenga ebintu ze tubyogerako yagamba abatamiivu ano agamba fe abatamiivu fe tudduka kabaka zibafederwa fe abatamiivu fe tuwera ku luguudo okubugiriza omutanda tetulabaagako bajjajja mu makanzu nga bali ku luguudo baba nga badduka kati tetulina mugaso tuli batamiivu eyo n'ogireka then nebino ebyazzeeko what is wrong zanero omwana omu yagamba babiwulira ebiki babiwulira
omulana gamba begalira ne mayumba ne bawuliriza nyimba zaffe. Oli yagamba babiwulira statement ye kyetegeeza babiwulira nti bannaffe amaloboozi agavuddeyo okwogera ku nsonga ezimu ezitali za bumativu mu ggwanga lino abakulembeze abali mu bukulembeze obw'enjawulo baziwulira ne Katikkiro akola ki? Abiwulira. Akola ki? Awulira. Kyekibireese obukambwe. Exactly. Because pressure. Sirabangako muntu ali ku leve eyo ng'ayomba n'aba. Awuliriza. Pressure. Abantu bwe basuubira nti waliwo obutali bwenkanya n'otavaayo okukonda eminga obutali bwenkanya ng'oyina public office ng'eya Katikkiro wa Buganda nga walibadde oyina okuba ekyokulabirako n'otavaayo kukyogerako baalibadde basuubira obwenkanya n'otavaayo batandika okukubuusabuusa era ekitiibwa ky'obadde oyimiriramu bajja kutandika okibuusabuusa nti osanga mukulu ekitiibwa ky'olina tosaanye kuba nakyo kubanga ekitiibwa omuntu aba nakyo kusaavinga ba subjects ba institution yeeyo tuli wamu kakati ensonga zonna ezizze zibaawo njagala kukkiriza there is too much pressure between the subjects ba Buganda saawa zino Katikkiro baakulembera Kabaka nga taliiwo ne kye nnakugambyeko kiri waliwo abavujjirizi excuse me waliwo abavujjirizi obamanyi ye central government ekitegeeza ekireese eno yonna embiranye producer ekireese eno yonna embiranye ba subjects balabanga omuntu alina okubakiikirira alinga abasuddewo we baweziza amaloboozi gaabwe balaba tali nabo mu kifo ky'oggaddamu ng'alaga nti ali wamu nabo ate abakuba bukubi tuliwamu abakuba bukubi kiringa bonadde n'ogamba nti omuntu muyeeko amazzi aganyogoga nsonga zino si nyangu kubanga okumanya ababiwulira twalabako omutaka yali mutaka yali muki mu lukiiko lwennyini olwa Buganda yagamba nze nsaba munzikirizi aye bagamba profesa mugagga nnyo wa Kampala University ekyoba Badru Kiggundu Kampala International University n'agamba abamuffe twerondemu tulabe ku Buganda kyenkugambe kiri kye nsokugamba ekitegeeza nabyo babiwulira kye kigambo kye nsokugamba babiwulira olira gamba babiwulira babiwulira kati ate ffe mu nkola entuufu eya demokulasiya n'eggwanga okutambula obulungi ekyetwagala twagala abakulembeze ng'amaloboozi g'abantu mu nnansi asembayo wansi bagawulira naddala ewali ensonga ezitobutali bumativu mukitegedeza nero kubanga tubadde tufunye emabegako ebizibu bingi ebiseera ebikadde ze bayita mainstream medias nga munnansi oli asembayo wansi talina access kutuusayo eddoboozi lye wabula ng'abalina omukisa ogutuusayo eddoboozi be bayita ba elites abo abali mu comfortable zone almost 95% ku bo bakolagana ne gavumenti eri mu buyinza kubanga zanero mu nsi zonna be elites abasinga abalina emirimu abalina zi companies abalina ebiseera ebisinga obulamu bwabwe baba associatinga ne gavumenti eri mu buyinza kati oli asembayo wansi mu nnansi anyigiriziba ebitundu 7-5 ku 10 abannansi ebiseera ebikadde nga social media teriiwo badde tebayira mukisa kutuusa amaloboozi gaabwe Katikkiro bw'avaayo n'agamba omutanda yamukubidde ku ssimu n'amwebaza emirimu agitambuza bulungi era musanyufu yonna gy'ali ky'ogamba aba tazzeemu kibuuzo kyammwe abagamba mwagala Kabaka kuba yamukubidde ne ku ssimu yakyogedde mu mawulire awo era ndowooza n'akatambi producer okanoonya ng'agamba bamukubidde ku ssimu tekizzeemu ekibuuzo abantu bonna kye babuuza nti baagala Kabaka kuba yamukubidde ssimu kati bw'oba onaagonjola ensonga toddira kirungi kukyanukuza na kibi kyotegeeza bw'oba onaagonjola ensonga njagala kuddamu statement eno ekirungi tokyanukuza na kibi emukulembeze bw'akola ensonga eyaliwo bwe babanga abantu baali babanja Ssaabasajja Kabaka
walize mu lukiiko n'ogamba kituufu kabaka waffe ffenna basabujekisibo bwe watuukira ogamba nti oyogedde nabwe kitegeeza wali oyagala kutegeeza bantu bano abaali babanja kabaka nti kitaabwe baffe magulu nnyondo oyagala bawa obubaka obuvudde embuga nti gyali talina mutawaana kati ate bw'omala okwogera obubaka ate n'oluwumba kitegeeza totaddewo mawulire togataddewo mbulungi bw'oleeta amawulire amalungi togagattako kibi ensobi katikiro gyakola aleeta amawulire amalungi nti omutanda yamukubidde ku ssimu ate n'amala n'ayomba kitegedde kyekiri kyewaŋŋambako omulundi guli gye twayogerako omusajja yali mu kitambiro ky'emmisa ku lunaku olwo n'akomekkereza ng'aleese amawulire amabi agagamba nti asaba mmotoka ate emmotoka bagenda gikozesa mu kampeyini essaala zonna ze yali asabye ku lunaku zonna ez'omukolo ezaali ziruŋŋamya zonna omukolo yagwonoonera abantu baategerawo yali abasiba katambaala agenda ensonga enkulu gye yali ayagala okutuusa yali ya mmotoka kakati ffe kye tuba tugamba olesa amawulire amalungi eri embuga eri obuganda amawulire geoyogereko ensonga endayali ya bajeti ebyo bikome amawulire amalungi ago gatambule togawerekerezaako bibi eyo ensobi abakulembeze baffe gye bakola naye bw'oba tolina interest ziri ze nkugamba alinga owekitiibwa alinga eyali ateredwa ku mudobo gw'emmundu emugambe nti pressure esusse givaayo oyogereko ku kino naye n'obubaka obutuuse obulala obwabali be tutakkiriziganya nabo kubanga bannayuganda bonna bakimanyi nti Charles Peter Mayiga talina nsonga emulumbya baagala kujja ku gavumenti kalikyo institution eyaniriza buli muntu kubanga yajja abyogerako n'emabega n'agamba eno senta ewelukamingo wa NRM ewelukamingo wa NUP owa DP owa UPC n'endala yongerako wa talina buzibu baagala kujjako gavumenti mu mateeka exactly kalulu biki exactly nga bayita kubanga olaba bageza kuyita mu nkola ya judicial whatever kakati baba babanja abantu baabwe nga bagamba tebafunye bwenkanya kyo tekikoleddwa bulungi n'olaga nti oli against their will kitegeeza obalumbye dairekiti osazeewo okusidelininga noono sidelining noono gwe bavuganya okitegedde zanero nkutegeera kakati obutali mumativu bw'abantu ewakatuveewo tugendeko ewalala banna okitegedde kasi ensoba tugitegedde era tutambulire waka okutambulira ewaka ebiseera ebibaddewo bibadde bya corruption service award budget we tuli wano olunaku olwaleero mu uganda tekibangawo naye kyabaddewo pulezidenti okusoma budget n'akubamu tooki mu nsonga n'azuula nti budget gye yasoma yali nkwatemu nnyo ekigenze ewala era nga kati kigambibwa yaddiziddwayo eddemu ekubibwe bupya kitegeeza enguzi eyabaddemu eno budget yabadde tegambikangako okitegeera so yagiziza baddemu bagikube bupya wabula era mu kugiza ogikuba obupya abantu balaba sipiika w'eggwanga ng'ali erwengo ekigikomyawo nguzi banombu gye baali baagala oteeka mu budget na biki sipiika ali eri agamba pulezidenti has had your cries akatambi ako nako kankateekewo has had your cries era omwana wammwe omu agambibwa ku kwongera empewo mu bajeti essaawa yonna dda abawulidde tuba tuli awo nga naye honorable Kinyamatama abayagamba ate munnaye kambawulire yasimbulanga wano ababbire wabaddaba abadde tabaleetera ne mulya mwenna oli n'abuuza bajeti bagizaayo mu palamenti palamenti yavaako obuzibu ne corruption na biki abakulembera on top principal wa parliament oba w'eggwanga president alwanyisa nguzi ababukiikirira ate bo bagisiikiriza kazigo kati ki ekigenda mu maaso kitegeeza bamuwakanya byalwana kakati mu byonna zanero
ojukira bulungi wikisoba zi sentono ike mu bidi president yasoma budget ekololo ge kumaze mu amani ekololo eranga amukikiride ali minister of finance kubaita Matia Kasaija naye mu by constitution president yaba minister of finance ajude budget esomebwa president kuba yasoma esomebwa president mu parliament tosobola kusoma kyotanna bakwekenneenya tosobola kusoma kyotanna bakola ki kwekenneenya kuba president bamuwa obukiiko oba bwatuula dda obwenjawulo biki ne butunula ne bukubaganyamu kubanga ebiseera ebisinga government yeereeta byeyagala okukola mu parliament obukiiko butandika okgereka bulabe kino allocation wano zinaakolawo kino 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 ne byonna biva mu ki executive ne bireetebwa mu parliament parliament eyongera okutunulamu erabe nti wano bagize zino zinaakola zino bweziti kakati president w'eggwanga kiki kye yali asomera bannansi ekololo kyali tamaze kwekenneenya andi president asobola okugamba bino bye nayagala okukola mu mwaka guno financial year era pulobulemu teri mu binaakolebwa pulobulemu eri mu inflation oba inflating the budget ogitumbiiza ku kiteetaagisa nti essimu eno yakakadde kamu naye n'osanganga kangambe ye budget y'eggwanga n'osanganga essimu eno mu budget y'eggwanga bagitaddemu nti ya bukadde 12 bannansi mu babiri k'omusolo kaakati wuliriza ebigambo bino problemu gye tulina mu ggwanga baleeta around 23 oba zali 19 trillion neera nga zireese executive budget yaliyo trillion 5.2 owulira nezigwamu ne baleeta 19 nezifuuka 72 aleeta ye executive headed by the government oba the president kyongera okukulaga ki byonna ebyayongerwa mu budget byali biva mu executive nga bikulembedde ye president w'eggwanga ababaka ne batabawaana budde kwongera kutunulamu kusoma biki bebaali bakoze ki bebaali bongeddemu bagamba ekyayogeddwa bagamba nti abakulu abatunula ku bukiiko bwa accounts committee n'obulala obukiiko obukola budget nti bagenda beyongera mu ssente ne ssente zebayogeddeko zabadde ndowooza biliyoni nga 7.5 if I'm not mistaken wakati w'ebitaano n'7.5 ku triliyoni zenkugambye zebagattamu 19 neki n'obuliwo naye eggulo nalabye obukambwe bw'ababaka ba parliament nga bakambuwaliraani kakati kino kyekiddayo ku mulamwa gwe tubali tujja twogerako waliwo ensonga bbiri ababaka ba parliament be basinze okuumira mwami Museveni mu ntebe nga tagambwako nga mulina ab'opposition betutuma nga tulowooza bagenda tutunuulirayo bajje batubuulire ebitagenze bulungi omanyi waki olumusinenye opposition nti we mumala okwogera byonna ne mwogera nga bagamba let's go to a vote they will obviously be defeated anti wuliriza ekyo ababaka ba opposition abasinga bakyekwasa bakyekwasa bwekwasa wuliriza ebigambo bino genda maaso ssente zotera okuwulira ziyita mu bukiiko mwami Museveni buli bwagamba nti ayagala tugeze triliyoni 2 oba biliyoni 6 gw'omanya waliwo omusingo ogusigadde ku bukiiko obwo n'ababutuulako kitegeeza bakkiriza ayiseewo naye bamugamba fotuwadde ki bwagamba nti ayagala 6 nga bamugamba teekamu 8 ebbiri zisigale wa ontegedde bulungi olita kulimba zanero kiri kyembadde njogerako tulina obuzibu obw'amaanyi nti newankubadde ne NRM DNA yaayo ya corruption nze bwempita obubbi ababaka ba parliament ab'opposition abasinga batukoze ebbanga lyonna kyova olaba abasinga banyigidde nnyo mwami Kyagulanyi nga ze lwaki bamunyiigira kubanga enkwe zaabwe n'okubuzaabuza bannayuganda kubadde bakola yabakutte ku kibondo otegedde yakutte ku bubondo bwabwe era obawulira
beba singa okutambula mu nsi yonna bafuna zipadiemu eyo mbuchiko bafunireyo sente nyingi rachovola tobalaba olumu na kupali na kufuraya parliament ngabali mu buchiko emirimo gikolebwe eyo mbuchiko no balaba rokera ku machano sango musajja nga yagaga walada yazimbe bizimbe ayina buli kimu no buzo musajja ona afuna miliyoni asa tubuli mwezi teziwera nga 812 bino byonna bikozeewa abadde ekisanja kimbibiri kakati olita kulimba nti mwami Museveni byonna byakola ababaka badde bakamwe nga bagamba budget yonna tuddemu tujunulemu oba tumala myezi ebiri kubanga constitution ewa president emyezi ena okozesa oba 1/3 eza budget asobola okozesaako ekitundu kimu ku bisatu bya budget mu myezi ena budget nga tanina bakola ki tanina somebwa eyo constitution emuwa emuomu kisogo so baadde bagamba tuddemu tujitunulemu biki baadde batuvuma wano nti sima abamu tetusoma na kusoma tetwasoma tebasoma ku service awa ne bagamba nalabye obukambwe bwabwe nga abasinga na kubana obukambwe baadde ba NRM kyo kyongera okulaga nti baadde balina kye bategeeza nti mwami Museveni tukuwadde omukisa mungi ogwa ssente z'obadde otwala nga tetugaana buli ky'obadde oyagala okuyisa nga tugamba atwale buli ky'obadde oyagala okuyisa nga tugamba akole ki bo nga abasuulirayo buki obukunkumukwa kaakati batukoze bubi era bino byolaba byonna olita kulimba excuse me ensonga zonna abamu si bamativu n'ebigenda maaso abamu kubanga ensonga ezisinga obukulu wano munyago ono yasaba ki ono yasaba ki n'oli omukulu akulembera buno nze bwempita nti mwami Museveni yakulembedde corruption kubanga singa yagirwanyisa dda mumaka 40 buli bwasaba supplementary ne bagamba nti asaba tuli oba tugeze biliyoni 6 ku bukiiko obwo bukkiriza apuruvu nawo busigazaako kitegedde so wewali kakati ono agamba atutte ki ne bano batwala ki mu parliament wasobola kuvaawo bubbi kuba mwami Museveni yakugamba nti bw'anaakwata ku bantu abo abamu gavumenti ejja kuba egudde anti the fact is gavumenti egwa buli bw'okwata ku abo ababbi abasinga babbye ne bainvestinga nga abamu be baddiza gavumenti leka nkubulireko oliako kino ekintu ekigamba nti gavumenti sente zesinga okwetaaga zeyewola ewaka kinyonyole bulungi waliwo zebaita domestic loans eba ezeetaaga kati domestic loans bannanyini ba sente ezo zebaita domestic loans be bali mu gavumenti ye be balina zi business esobola n'okuwola ku gavumenti be balina sente ezo baddamu ne bawola gavumenti ne balinda ki tovola amabanja tegaggwayo buli kaseera babeera ku interest interest yekyava kugamba nti gavumenti bwe tukwata ku bantu abo ejja kugwa kasita when they steal bainvesting ewaka ekyo ekintu njagala okinootinga bulungi ezi okubawe nakiwulirako nzize nkiwulira abo nakugamba nti gavumenti bwefuuka neefuna omukulembeze amaze mu buyinza emyaka 40 etuuka neefuna abantu abalina obuyinza nga bwenkana n'obubwe kati nga tebakyagambwako kakati balina ssente ezisobola okukola ne gavumenti kati baddamu ne bawola gavumenti era zino biliyoni 29 z'olaba bajja bakukusa trillion n'obugwamu ndi very sure bano banne benkugambye banantakwata kuba mugamba zongere mwezo tujja ziraba so mwami Museveni bino byonna byolimu bye bali mu kulaga nti bazza simanya mu paliamenti byakusiga kifaananyi kyogera okulaga nti alwana corruption wano mu kifaananyi eky'abantu abangi naye eno wansi tewali corruption alwanyisibwa kyova olaba be bayita ba big fish tebakwatibwako obukejje bumukene bwe bakwata ne shark empuuta tezikwatibwako
kakati byebyo byakuzanyamu diversion bana Uganda kankujukiza kakantu kamuzanero kansoke kanu kanzujukize mwai Museveni yajukira bwe yali agamba nti mutabani we geno muhozi kenero gaba tazanyisa corruption soka tugende rwengo ngenda kakugamba mbale nina kugamba gogamba nti no big fish te bakwatibwa kyekireso okubeera nga speaker nono omubaka they are confidently saying oli wa baba wako okubeera nga ekintu kye bakoze banafuiza nyo kampeni y'omukulu nalabye secretary general wa NRM mwami Todong speaker yogera n'ebintu ebyagala okufaana n'ebikinyamatama erabye ebimu naye speaker tebannamwogerako nti yakola ensobi tebamwogerako bonna abali mu NRM bayogera kwani kinyamatama because she's a small fish okay chiso kyambuzi kitunulire ya se obutambi bonna bubadde buta nekitunulire omubazi ndi mu kwogera mu kampu ya NRM soko ve kuffe abali ebbali fe abagamba nti kibi obuli bwenguzi bubi obani abukoze obani abukoze kinyamatama kati kye chiso naye ng'omukolo yali headline omukulu yali ani speaker kakati nalabye Todong agamba n'ogamba that's not our party what AOC che kirowoozo kyaffe ekya party that's not our party position n'agamba n'ogamba wait you will see kati ng'alinga agamba nti kyamatama anytime bayinza omutwala mu disciplinary committee naye nga yabadde akulembedde omukolo tebannamwogerako kakati bino ebintu nze nzitowooza kinyamatama yabyogeddemu excitement otegedde kubanga yalabye mukama we avudde katuuti ayogedde ani yasoose okwogera ndowooza kinyamatama yasooka mwayiraki asembayo agalawe omukulu awo siri very sure saagoberedde ani yasoose twalabye butambi naye nze ndowooza kyabadde kikolwa ekireetawo okukubagana wakati w'omukulembeze waabwe nabo ng'abakulembeze ab'owansi bw'aba ng'omukulembeze wammwe yagambye akulembera ekibiina kya NRM n'agamba nti president w'eggwanga nkizzeeyo kati ndikuzzeeyo n'agamba nti ayagala kulwanyisa buli bwanguzi nga bwakyogera kyemmanyinze ekitali kituufu mwe ne mujja ne mugamba wano nti bano be basibye kubanga zabadde orders bano be basibye babavunaanira bwereere babadde baleeta zirongazi baleeta nammwe ne mulya tewali buzibu era pulezidenti yagambye yataddewo embeera nti abantu basobola okusonyiyibwa nti omwana wo bw'omukwata ng'akoze omusa tomukuba kumusaanyawo ate ddala omwana wo wagenda kumusiri gwa neiba nabbayo emisoli nga mukaaga n'akuleetera n'olyako naawe ate kyekyo mukugambisa nti mubbi sipiika ye n'agamba n'ogamba ajja kuba mubaka wammwe paka kakati ebigambo bino ebyayogeddwa njagala biita ebikolwa ebya bakiyita ebyokulya mu nsolo no kakati mbadde ngezaako okugamba nti ensonga ezayoge engeri bannaffe abo gye banyonnyoddemu ensonga ezo ziraga abantu aboogedde ensonga mu mbeera etali ya buvunaanyizibwa sipiika w'eggwanga n'ababaka banne nga kinyamatama ebigambo ebyo ebyayogeddwa byogera okusigamu bannansi ekikolwa ekigamba naddala batunuulira nti ensonga esinza okunafu y'eggwanga lino ya buli bwanguzi bw'ogamba nti eyabbye ssente kasa abadde aleetera bano mwenna ne mulya zanero weerabidde nti ssente ze yabadde alidde oba ze yalidde ziyinza okuba zadde zigenda kukola emirimu gya ggwanga lyonna nga si gyalwa engo gyokka kubanga ayinza okuba ssente ze yabadde agenda ze yalidde zadde ziyina location ng'oba zigenda mu ddwaliro oba ku luguudo oba zigenda kuyamba bantu bali bubi nga buduudo oba kalamojja kati gwe obwongo bugamba nti zeyabaleetedde wano oba zeyalidde nabo zabadde zabalwengo ye yazibawadde kitegedde kati kyongera okunaga kilaasi y'abakulembeze betuyina betugamba nti bannange
kirabika bana abakulembeza abali mu office zino tebabadde tebalina kubeera wano. Kuba sipiika w'eggwanga bw'aba ayimirira namba ssatu mu ggwanga n'ayogera ekigambo ng'ekyo nti akasitono abadde alya n'aleeta ne mulya mwenna. Zanero, kiddayo ku eri ensonga kyo tuli mu kwogerako bannaffe gye bali mu kwewakana. Omukulu bakugamba nti weegatta mu nsonga za corruption nakati zikyatambula ne batuuka n'okuteekako sanctions. No. No. Yes, sanctions za UK, America. Otegedde? Nkutegeera. Ziddayo tulaga ekifaananyi ekituufu nti bye babadde byogamba nti bakuwaayiriza bituufu. Kubanga ekikolwa kino kye bakugamba nti okikola okisapootinga. Kitegeeza toli wala nakyo. You're part of it. Ate ng'omuntu agamba n'okugamba nti bikolebwa mu parliament gy'okulembera. Kitegeeza gwe spearheader. Kino gwe spearheadinga. N'ogamba ababaka batwale ssente z'omuwi w'omusolo tewali ajja bakwatako. Era banaaba embeera yonna ojja bawolereza. Sipiika tumulabye mu nsonga nnyingi ng'awolereza abali ake. Ensonga zonna ezibadde ziriwo ku bakamishonaz. Nga ne commission, enkiiko za commission yazituuza. Tumulabyeko ng'abawolereza. Paka leero. Kaka tulabawo ne bannamujusise n'abalala abakwatiddwa. Ng'abawolereza kitegeeza ekikolwa ekyobuli bw'enguzi nga institution nga parliament ekulembera speaker Anita Among. Takirabamu bubi. Ate kituwa obuzibu okumudifendinga kuba lya abamuvunaana ensonga ze. Kye mbadde nkugamba. Kozi ekifaananyi ekyo bwe kigenda ku bali abagamba nti bakuteeko sanctions nga bagamba nti obuli bw'enguzi bulabikidde wano kakiddayo ne kitugeeza nti bye mbadde mwewolereza nti babawaayira nti ensonga ezaakuteesaako sanctions ndala kino kyongera okukakasa nti abakulu bali balabira wala bakulabirawo nti bino byonnyini ebigenda mu maaso n'ebitongole ebikuumaddembe webiviiridde nebikwata abantu bebisuspectinga nti baalidde enguzi oba babba ssente z'omuwi w'omusolo okyaba defendinga. Kitegedde? Kuba tolese na institution zino kola nga bwe ziyina kola kubanga abantu bakyalina mu trials kati ate gwe ovuddeyo ba defendinga. Kitegeeza you contradicting yourself era ebibuuzo bingi ansa nezisigala nga tezirabikiddwawo. Semuju, emikono gye giriwa. Si Semuju. Gondi. Sewungu. Sewungu. Sekikubo. Sekikubo nagambako guli omulundi. Olabika zaleno ojja kumpulirizanga nnyo. Nakugamba. Kubaka talina emikono kikumi. Yeetaaga emikono kumi. Nawulidde wasigaddeyo kumi. Nakugamba. Omuntu bw'aba akulembedde ensonga erina okuleetebwa. Ng'agikulembedde wa NRM. Naye nkugamba mwami Museveni bw'anaaba tayagala nsonga ye negguke tejja kugguka. Yali statement yange. Naye nkugamba singa abadde olaba tulete statement zireetebwa nga zireeteddwa n'abantu ba opposition ng'ozirabira ddala za ddala n'otabaawo n'aziwagira. Kaakati bw'aba agikulembedde nga wa NRM. Ng'ate ensonga ekulembera tugamba nti sipiika nga bwe tuva okugamba ndi ya spearheadinga. Bana abantu. Kati ate nga Sekikubo wadda nagamba ebbali nagamba ye atajetinga ba commissioner. Speaker tamuliiko. Naye nga tewali kintu kigenda mu parliament kuba commissioners nga kisaliddwa nga speaker takimanyiiko. Kyongera okulaga nti kuno kwali kuyiwa nsaano ku mazzi. Wasting time. Naye nga tewali kigenda kutuukirira. Nkubuulira mazima. Babayise babadde mulumu naye babayise bakomyewo ndoza weekend we neggwerako ejja. Olita kulimba. Emikono ate kumi gye kisigadde. Bino diversion na mutering user. Okay. Ebintu byonna nga binaakolebwa amaanyi gaabyo speaker alina okubaamu. Tewali ky'ova olaba nkugambye ne Masaka na wa speaker yasigala ayogerera bano ba commissioners babawaayira. Buga kasa bamugira bamugamba ave mu parliament muguni bwa commissioner. Speaker Anita Among yasooka omudifendinga. N'awandiika n'ebbaluwa ekakasa nti ekibiina tekirina buyinza bukola ki? Bumuggyayo. Kaakati bw'aba speaker akyakusemba
ngate ensonga zonna zitandikira ku ye. Oli tajja kugatasola kugamba nti bajja kugira they will censure the commissioners nga speaker tali part of it. Ekyo kiba kyakubuzaabuza. Bando sola kugamba nti baalya ssente nga speaker tali part of bo. Gw'osobola kirabawo? Ate kisoboka. Oba ono ye yakola akakodyo ke. Kangambe nti njagala bano wembanyweza kuba nesse kikubu okusinziira bye tumanyi si mukwano nnyo gwa supiika. No. Nga naye ayinza oba naye yayisaawo ekiki mu ngeri ey'amagezi. Kaakati n'ekirala ky'otalina kwerabira. Waliwo kye bayita okukola statement. Ne bagamba statement ekoleddwa. Politics oba political players balina okuzannya ensonga ezimu towards elections. Omuntu ayagala ateekawo statement enaamwogerwako nti ono yakola ekintu okufuna akalulu eri okitegedde bulungi sekikuba ayinza okuba naanoonya akalulu tajjetu kubanga oyinza okuba badde mu paliamenti emyaka ebiri n'ekitundu esatu nga tebakola ng'omanyi abantu abamu baddamu ne balondebwa lwakuba nti bagamba togikwatako nti oyo teyagikwatako nga yensonga yokka yokka eyaddamu neemulondesa yayimirirawo n'abantu kubanga sekikubo lyamazeemu kati ndowooza kyekino ekisanja kyasinze okuba domanti kitegedde azuukuse ku endi yaki awo n'agamba kati yessaawa sekikubo emuwaniya ekitiibwa naye ebyobufuzi omuntu olina okuzannya n'obeera active so at certain point oyinza okulaba nga tolinaawo kigenda mu maaso naawe n'oddamu neweepika so nze ndowooza kano ke kamu ku bukodyo bwa sekikubo okulaga nti akyalina amaanyi mu paliamenti n'abantu abamu abatambulira ku ye era wabalaba buli kaseera nga kamera tezikola ki tezibavaako newankubadde koozi gye baali bayina yali nnungi ffe bannansi nga tulaba etuyamba naye NRM tesobola muwa mukisa gusensyalinga bakamissioners kubanga singa baali baagala kukyusa bakamissioners kankubuulire guno omulundi gwe bakyusiza abali ku bukiiko baali badde babakyusa okitegedde baali badde babakyusa kyali kibaddewo kko nti bakyusibwa basobola obakyusa ndosoberako komisiona nga olaba LP emyaka ebiri n'ekitundu tewali nakibagaana okay. Naye interest za mwami Museveni jukira ya point nga bano abantu interest ze yeka yazimanyi kale katuolekere Kenya e Kenya wabaddeyo okwekalakaasa generation Z wabadde Gen Z generation Z eyo generation yerimu batikitoka ndowooza social media people Facebook kubiki byonna bonna abo bavuddeyo nebekalakaasa paka mu paliament ng'ekibekalakaasiza ye financial bill eyabadde ereese emisolo okugibinika ku bannansi nga balaba eri anifeya gye bali ensonga abasinga bamanyi lwaki beekalakaasizza ekibuuzo ekikulu tetuli bannakenya naye ebiri ekenya bitukwatako olw'ensonga webabaayo obutabanguko amafuta wano ogamanyi amafuta egali nnya buli kimu kirinnya ebbeeyi naye ne politics yennyini kenya tubadde tugyesiimisa ekyusa kuba pulezidenti esobodde ebisanja bikiwa ebitwe kati abantu bagamba bannakenya nga bwe bavuddeyo ne bayogera ku paliamenti yaabwe oba ne bagirumba whatever language you want to use is it possible for what happened in Kenya to happen here oba it is impossible okubawaawo tooki mu nsonga ye Kenya ng'ogireetinga ku kubeerawo e Uganda kisoboka kubanga ne Uganda tulaba abasuubuzi nga beekalakaasa nabo ku ifulizi tegwali musolo ogwo oba nkuŋŋanya ya musolo ndala but it was life as normal bo be baggalawo so what happened kakati ekisoboka what is the possibility of it happening here in Uganda okutuuka kwekalakaasa ng'oku Kenya kisoboka tekisoboka kakati kansooke nkubulye katono ebyobufuzi bya Kenya ne Uganda biyina ebibyawula mu bitono nnyo ekisooka enjawulo eriwo nti bo buli myaka etaano balonda omukulembeze era tewali asukka bisanja bibiri kyalabikira okuva ku mulembe gwa Arap Moi okuva Moi we yabata kuba naye yali abalemeddeko anti kyeŋŋamba wekyatandikira
na ye echenja ule echo kubiri ntibulu kulembeza abako ngafunya obukulembeza abayagalaleka impact banazi basolo mula bila konti Uhuru yakola kino Uruto yakola kino na dala ense zitandiso gamba ndizi abakulembeze bafuga mbisanja le babako so buli muntu ayagalaleka omukulu gamba nti yakola kino ekitali mawanga gaffega nti omukulembeze ye abaga makasanchi aliko chenakola njachi kola mbudde bwenakola chi bwenasobola na ye Kenya mu myaka nga 20 ebadde nokusomozebwa mu byobufuzi ne wankubadde boberekitinga bakulembeze ne bavaka balandi bakola chi ne baddako bafiriddwa nnya abantu mu byobufuzi 2728 mujukira bulungi abantu bafa na ye mubize bibawo obutabanguko obuli e Kenya banna Kenya baadde boogera direct nti government ya Uganda ebeera part of obutabanguko obubadde bubaawo era mu 2728 batuuka n'okumenya emigundi egigatta rail line ya Uganda ne Kenya mujukira bulungi buli wabeerayo okwekalakaasa e Kenya for some reason beekwasa ku Uganda bwe balumba ebimotoka ebireeta amafuta mu Uganda bwebamenya leerwe kati na ulide embassy ya Nete wali wali muka watali tewali wali muliro watali muka. Obache muka watali muliro. Buli wali omuka wawo. Wabawo muliro. Abakulembeze ba Kenya babadde bakyogera lunyabalize babawo. Nga bagamba Mwami Museveni is the father of East Africa. Nga bategeeza nti buli kijja kibawo babawo obuntu bwonna obutaligeze bulungi. Mwami Museveni abawo wakati okutabaganya. So kitegeeza politics wa East Africa amulimu direct and yomuku primary factors oba secondary kale kanzite secondary factors so solo gamma tu aba awe chiriwo yenyigira mu direct era bamu bajja ne bamu webuzako excuse me kachine chabadde we Kenya waliwo gundi zibiri waliwo bebayita abakikuyu Ababavamu Uhuru yali president wa Kenya. Mutabani wa Kenyatta. Ne wabaawo n'abajaluwo. Abajaluwo bakulemberwa nnyo n'omusajja Odinga. Kati walo n'abakerenjin. Ruto mwava ndowooza bwe mbaseera bidde. Babayita bakerenjin. Statement za pronunciation inzo kuba naye bakerenjin. Kakati Kenya ina amawanga mangi. Ne waliwo amawanga agakutte eggwanga n'okulaba nti abalala nga bw'olaba mu Uganda. Sijja kwogera mawanga. Ne mu Uganda osobola okukiraba. Nti minzaani tekola ki? Tebalansinga. Kakati abakikuyu bali nnyo ba elites. Era nga keeki y'eggwanga lya Kenya bagiyina mu 5. Ng'obugagga obusinga bwonna buli mu mikono gy'abantu balondemu. Ky'ova olaba ono omukulu Uruto bwe yajja yabalaga ayina olugundi lwe yakozesanga yagamba is a hustler. Ng'abalaga ndi nze ndi part of you. Nkubye haso nga obuzibu bwe mulimu bwonna mbumanyi. When you elect me nja kufitinga bulungi mu mbeera gye mukola ki gye muwangaliramu. Kino ky'olaba ekifaanana ke Uganda nti abantu balowooza nti Honorable Kyagulanyi ali part of bo struggle zaabwe zonna ze balimu azimanyi. So election zaabaawo ne Odinga nejjukira Odinga ebimu ebyamumisa akalulu yali ayina nnyo amaanyi mangi naye gundi okumwegattako oli Kenyatta abantu balowooza nti Kenyatta ne Uhuru bagenda kuba kyekimu basigale nga batembeeta enkola eri abairiti abakikuyu okitegedde nga balowooza n'Odinga amaze okufuna ssente ali bulungi kati afuuse bali tajja batunulamu katusigale ne hasola omupya atamanyi amanyi ensonga bwe zitambula era mmagini y'obulundozi alinga 12 12 bweziti ebiri si mitwalo ebiri azalinga 12 12 ku mitwalo ebiri figa zali bweziti kakati kyongera okukulaga nti ono yasigala ayina abantu abamuvuganya bangi
by margins was raba margins obulu yali draw aha it was too close to call nti yasigala ina abantu abagamba sebo tobadde toyina kuba mukulembeze ye opposition emuwakanye gamba nedda nga kitundu tundu kya gwanga omusi kitundu tundu kya gwanga bane zino ze yawangu za bagamba yakwata eke zisobola okubanga ze yasobola okwata raba na Kenya bayogera nnyo ku government ya Uganda ndi yali part of cho Chifta, mbu kenye yagala nyo ku kigambo kiri mbu na ye ni tutambula necho na yebo yajja aine ebintu byali azzo kutandikirako ekisooka byali ebyenfuna ebyasingo muleta ngagamba abantu bayina mirimo ne bei yebintu by then amafuta gali gali waggulu gajukira bulungi ebei yebintu zezimu ku nsonga ze yajirako kakati ensonga ezo zanero bwe zibanga tezikendedde ojjukira bulungi nti mwami Ruto ebbanga ery'emyaka ebiri gyakulembedde Kenya era abadde ayina gyafuna resistance eri mu bannansi n'abakulembeza abalala nga Kenyatta gw'otasobola kuluulinga awutu olw'amaanyi ge ne famire ye ebyafaayo bya kitaawe n'amaanyi g'alina n'obugagga bw'ayina nga tosobola muluulinga awutu kubanga baatulaga waliwo baalumba faamu ye waziraba embuzi na biki ne babigira na kakana so kitegeeza ayina abantu abakyamukkiririzaamu oli ne influence yayina mu bantu abalala so asobola okubanga back up at any given time ngaasobola okufaninga abantu abalala banyisono ekitegedde kakati Ruto bwe yalabanga embeera eremye jjukira bulungi nti baalabikako ekisozi wa mwami Museveni Nodinga. Nga baagala kukakanya embeera eyali amaze okuba wagirabako eyali okwekalakasa okw'amaanyi era okwali kubaddewo emabega so ng'ensonga gye baali bagamba Odinga nga baagala abeere chairman West African Union era kye kitembeetebwa bamutemerako omugaati bamugamba baali bahasira bate ekyo kyanyiiza bannansi ba Kenya ne bagamba omusajja gwe twalonda nga tuvuganya n'oli abantu bafa abamu ne bafa n'okufa kubanga waliwo n'okufa abantu bafa mbiseera Kenya yo buli webeera yakalu omanyirawo ekiddako ne bagamba n'Odinga abantu ne bamukyawa nono ne bamukyawa ne bagamba kati bano beekobaanye ekitegeeza bali wamu ne Kenyatta baali batuzannya buzannya ekitegeeza baagala kusigala mu kiraasi ya beritisi betusigale nga tubonaabona betusigalemu yabahasira kubanga balabi bonna bazze wamu Odinga bamulaba n'oli former president ate bamulaba zemu yegasse nono kati ebibadde bibaawula bannansi be balwanirira kitegeeza ono afunye omugatta agenda kuddamu balwanirira era ky'ovaola mu strike eno tewalabyewo forces nnene z'abantu b'amannya mu Kenya babadde ebibinja by'abavubuka nga bafunye abakulembeza abakulembera ne basalawo batwale olutabaalo lwabwe kakati kijjawa ekintu ekiri e Kenya olw'okuba nti eporti ennene esinga mu East Africa kwe tuleetera ebyamaguzi ate eri okumpi tulinayo ne Dar es Salaam naye eri wala ne expenses ku bintu tosobola kuddira pooti yeewala ate n'ogikolerako okusinga ey'okumpi so ebintu buli kizibu kigwa Kenya kitu affectinga kuba osobola okulaba boda zonna emaraba busi yawa zonna olumusi zaabadde close for some days nakati okufiirwako tufiirwa omusolo n'ebirana egavument kati byerimu kyovola mwami Museveni ayagala okwetaba mu nsonga zonna ez'e Kenya naye azeetabamu ku basis ebyenfuna interest za Uganda ku Uganda ng'abannansi ne ku gavumenti ye ontegedde so ebyobufuzi mu Kenya Uganda bigikwatako direct olw'ensonga ng'ezo ffe tuli landlocked nti Kenya buli bwefuna obuzibu ffe ebyobusuubuzi tuba olumusi tusaliddwako ebitundu 8-10 era nalabadde ndaba omutwe whenever Kenya sinize Uganda kaki ezifuluwa okkoofu kitegedde yo buli wekola kakati amavuta ebyo ebimu sibinenyeza abakulembeze bya Katonda nti government ya Uganda olumu eyina okwetabamu direct okusobola okugonjoola embeera kubanga ffe bannansi tuba tufeena ekiziyiro okitegedde era awo Government ya Uganda bwe yeetabamu ku ensonga siyina mu buzibu Kenya buli bwefuna obuzibu bwonna butukosa direct kakati bo kiri kyoŋŋambye nti ebiri e Kenya wano bisobola okujja the point is
ku certain level bisobola okujja lwaki lwaki Kenya bojigezaako ne Uganda Uganda yensi ndoza mu East Africa ezimu ezisinza okukyusa obuyinza ng'abakulembeze babajjako na muntu namanyi anti amanyi era muntu Gwejaga lombuli ya utalo utabademu na mungu. Pogeze mani. Kititu chireke. Neda bantu amanyi bani zobuta wategeira. Kwa hizo oga ukulia gemere. Kari. Ngabaga jako. Bai. Ogenda nebaluwana. Munansi jasolo kuhite nsiko. Bekuwe nsiko. Nebama amu lako government. Nebama amu lako government. Mubutalibu mativu. Ule songezi baziriwo. Kakati. Tosobola kungamba. Nti Kenya yako meda. Nga bino tebibaddeewo nga biri mu Uganda. Tosobola kungamba nti abana Kenya bakambwe nnyo okusinga banna Uganda. Era kino kitambuzibwa nti Uganda muli batiiti ekyo temusobola kukikola. Kaakati ebigambo bino biwulize siri mu kusiga bukyayi. Naye ebyo ebigambo byaba apologists abaagala okwongera okunafuya bannansi baawa nti balina kye basobola kukola. Okwekalakaasa is a constitutional right. Okwekalakaasa. It is a constitutional peaceful right. Peaceful demonstration. Anti era nga nkwoti nze constitution. Bwe mbaje nkwoti nze. Era erambika bulungi. Eri peaceful. Ye Kenya teyabadde peaceful. Tuli wamu. Kakati ekyo kyenjagala ky'okunnyonnyola. Bw'oba otandise okuwuzibwa ba apologists. Ekyabadde sparka mu Kenya. Abantu polisi yamaze kuba bantu waliwo yasoose okufa. Yabadde spark. It was a peaceful demonstration. Nga people are not attacking anyone. Neka saba kubyo omuku. Gen Z. Generation Z. Ba member nafa. Kati abantu neba nyiga bunyizi. Neba gamba. We've done a peaceful demonstration. Kakati nebizitani kukube riots. Neba nyiga. Neba gamba chije chije. Tufola batu sene kweye mbera. Eyo kocha. Uganda House Kenya. Eba under renovation. Ontegedde bulungi? Kenya ebbanga lyonna bebadde beekalakaasa. Demonstration zibadde zibeera peaceful. Naye era bannabyabufuzi ne bakozinga mo chaos. Ebiseera ebisinga ezivaako okufuuka ne zibeera wild. Kiba kuba nti wabaawo abantu abafudde. Era soffa bakafa abantu abiri mbameka mu babiri. Katolita kulimba nti zabadde peaceful, tezabadde peaceful abantu ne bagira. Wabula oli kwagala okweprotectinga. Abaako gwakola ki? Atulisa. Abantu ne bakola ki? Ne balaba kye bakola. So ekintu ekirala njagala kikkaatiriza oleta kulimba. Nti ekibadde Kenya tekisobola kujja wano. Wabula ekifuula gundi ezo okubeeza amaanyi ba actors ababazirimu. Bamalirivu. Oba abamu beenoonyeza byabwe nga bwe tuzze tulaba wano kuba bannaffe abamu babaddewo n'okera ku makya n'oyawo okutuwaaka naye ng'oli ye ateze kasente ke olumala okukafuna ng'adduka ng'agula ekizimbe ng'atuula ng'abadde akolera gavumenti naye najja n'abeenyigamu n'abagamba eno demonstration mugiraba njja gikulembera ngigguse naye ng'ebigendererwa bye si byakukola ki era kasambanga mugitandika butandisi mugenda okulaba security operatives nga bazze bakola ki babeetoolodde so bannaffe balina okukimanya bonna abakulembeze n'abakulembeze ba Uganda nti obukulembeze bwe mulimu mukola ku lw'abantu muwulire nnyo ng'abantu balina kye badimaninga oba nga bakaaba owulira zanero nga bakaaba naddala emisolo kuba kati emisolo egiri e Kenya ne waro weegiri Wejiri, ejinyigira ddala abantu paka kugumba. N'enguzi corruption. Otegedde. Kakati ebimu ebyabadde Kenya kambi kubuulire. Bayongeza ndoza 25%. Pasente zijukira bulungi. Ne bayongeza oil. Cooking oil. Cooking oil. Ne bongeza omugati. Kati omugati bwe twogera ku mugati ba ngano n'ebirala. Kati ngano ogimanyi engeri gye. Kitegeeza kikomando chapati yonna na keki byonna okitegedde n'ebintu ebirala naye ekinyiiza bannansi ba Kenya nga olumusi ekirine mu Uganda n'okusingawo abakozi ba gavumenti engeri gye basaasaanye mu sente y'omwe w'omusolo extravagance lavish lifestyle
on behalf of the safari. President bakera bakulaba oyina convoy ya motokana. Ohuli labugana. Ababaka ba parliament babasula musolo muyitirivu. Engendo ne zifuka engendo. Ogule motoka empya buli kaseera. N'ebirala. Nga munnansi tasobola kufuna yadde ekikomando kyali olunaku. Naye nga mwagala mujjemu omusolo. Gwe buli kimu yakikola. Mwe muli vingabuladu. Tebalina mirimu. Abajaluwo n'ebiguni be tebalina mirimu. Ekitegeeza mu kunyonyolako bwe mba nkulaba. Abuuza ekyabadde Kenya kisoboka e Uganda. Ansa esobola okubeera ye oba nedda. Lwaki? Biri bye boogerako ebyanyiziza bannakenya. Ne wano weebiri. Weesanga byawuka mu percentage. Kakati. Nti ensonga weeberedde enzibu ennyo. Kankubuulireko. Omanyi ebiseera ebisinga buli kimu kibaako entandikwa. Kenya okwekalakaasa. Kubaddewo ebiseera bingi mu bbanga ettono. Nti kati eky'okwekalakaasa bannansi bakimanyidde. Nti ensonga yonna bwebaawo basobola okulwayizinga amaloboozi gaabwe gavumenti nebawulira oba tebawulira ne bakola bye basobola okukola. Bino pulezidenti yabawulidde. Naye kati obuzizi bwe tulina e Uganda. The 40 years of Mwami Museveni. Kye yakola yamakinga sure nti within mu system mwonna bwali abantu abaagala okukola ekintu abayagiza edda naafuna abakola ki ababalipira. Kakati ekyokulala Mwami Museveni enjawulo gy'alina ku bakulembeze bali ba Ruto n'abalala. Ebigambo bya Mwami Ruto byali bya bulagajjavu bye yasooka okukozesa. Yagamba kigenda kuba kibe. Statement gye yali akozesa ng'ategeeza nti waba ekalakaasa oba tebakekalakaasa ajja kuteekawo abasobola obbagumbulula. Yateeka bannansi ku test. Mugezeeko kale tulabe. Try it. Okitegedde? Kakati Mwami Museveni ye tagezesa. Kyovala ne baba abantu babiri aleeta emmamba. Okitegedde? Reaction oba response time ye Kenya neneko ku ya Uganda mu bintu by'ebyobufuzi. Kakati zanero kwa Uganda. Basobola okuba nga bakubba n'okubira poliisi. Neemala eddakiika oba essaawa munaana okujja. Wabula ne bagigamba waliwo abaana babiri bakutte ebipande. Response time ku bantu abakutte ebipande. Gamba Uganda. Gamba Kenya. Gamba Uganda. Namba. Uganda. Police response time yayo ku bintu nno oli afunye obuzibu ennyumba ejja biki nga si byabufuzi. Basooka nakunywa ku kya. Bambadde kala ki? Ayina mundu ki naye nga gwayibuuza tagimanyi musajja wattu. Oli mukutya. Naye wano waliwo abakutte ebipande ebigamba. Biri bibiri n'abavubuka basatu. Bagamba enough is enough. Museveni must go. Oba tonnakuba nabita. Enta bbiri. Nga emamba tanka mizairo migi byonna byatuuse dda. Kakati they don't take any chance. Waliwo ababaka wano ababaka abakyalo abalaba nga baali bagira ki bano bebakwatira ababaka baali bambadde na black ku parliament basooka na bakwatira esaidi z'emiti yana ndowooza bwe mbaseera bidde. I remember that scandal eyababaka abakyala. Naye ababaka abakyala baabakwata nga balinga abatwala ndowooza oba babbye. Abaleetera barracks ya poliisi namba nga buli omu baka ayinza okukwatibwa abaserikale 25 omu nga banoonya ne bamukwata tebalabawo. Kakati kijja ku kyekyo Mwami Museveni kasamanya nti abantu omukwano gwe badde bamuyinako gwakenderera ddala. Kati kyakola ye akozesa bitongole ebikuuma ddembe okuteekawo okugumbulula embeera yonna esobola omumuggisaamu omugaati gwe. Oba omuggisaamu buyinza oba obukulembeze bw'alina. Kati takola tateekawo mbeera eyo. So era ky'ovola abantu bagamba nti gavumenti eno bw'eba enaakyuka bannayuganda tebalina nnyo kudipeninga nnyo ku bakulembeze oba abapoliticians. No, musobola okuba ne politician nga abakulembedde ne mumanya ono ye waffe. Naye baana abalala simanya gundi ne gundi simanya bonna. Abasinga they are working for the government oba regime eriwo
naye nga balaga ekifaananyi ekirala mu public. Oba they can easily be compromised. Uh-huh. Ndiyo kikuleka. Emitima gyabwe si mimativu. Nina amabanja obukadde 10. Bubu. Katukuweyo bibiri. Tukuweyo bibiri osasule banja. Nawe obireko n'enjawulo. Ogerera omusajja adayogera jjo nga zaavumbeera. Tegedde. Abamu ne babeerawo nga bo baabateekawo kulaga nti bazannya ku opposition. Era ebigambo ebikankana nga babyogera. Naye nga tebaluma. Kyenalabye mu Kenya. Akagambo kano kawulidde. Nkawulidde. Nga babiri bwe bali. Bogere bigambo ebyo opposition ebyaddala naye nga tebaluma talumoloza ntegeeza ki nkitegedde waakyo yagala nkivuma waŋŋamba abantu baawano bategeerera ddala nga okuba tooki mu nsonga naye kye nalabyemu mu kwekalakaasa kwa bannakenya abo baakoye bannabyabufuzi ku sayidi zonna olw'okwekyangakyanga kuno ne basalawo bonga abantu beekulemberemu kuba nalade ndaba interview namba how come yabadde ku CNN. How come don't you feel let down by the opposition? Ko mwana. No, we don't want them. They are one. Okitegedde. Ndi. Nabyabufuzi oba ali ku opposition, oba ali ku government, omusaala era gufuna era obulamu bwe bulungi. Oba oli omunnansi atali mu leadership position. Politics oba we NRM, oba DP, oba waki. Kati nga basimbudde oye common person era kyatalina kwerabira nti era obuyinza bulina okubaawo n'abakulembeze ekirala amazima gali nti Ruto ekintu kino yakirese yabadde akirese mu mutima mulungi wuliriza kubanga nga abagamba sente eggwanga balibanja sente nnyingi ye bw'agamba yakirese mu mutima mulungi naye obuzibu eyakoze tosobola kugamba nti ebbanja lyebabadde babanja bannansi ebbanga lyonna ng'oyagala disooti nga tugeze emyaka etaano okitegedde nsobi yalese bbiiru zezisukka mu 19 mu kaseera katono ng'ayagala Kenya gijjako bbanja tekisoboka naye ate n'ekirala otegedde Ruto bw'agamba nti gavumenti enkadde zezaalirya teyali mu gavumenti ezenkadde kati anti ekyo tusobola okyogerako naye wala kyebayita fountain of honor bwe bayita yali fountain of honor tosobola muteekako bulyake bwonna kubanga si final man naye era n'abagamba nti yali mu gavumenti enkadde nabasobola okuba abatuufu nejjukira ebimu ku byamukyankalanye ne mukama we ku last days byali kugamba nti abakikuyu batutte ebintu bingi bannansi nga tebafunye naye teyeetegekera kalulu omusajja eyatugamba njagala akendeeze ku paalamenti tusobola obbikkiriza tuzimba ennene tusobola obbikkiriza so nyina akantu kembadde njagala okuvaano nga sikeerabidde nakagambye njagala kazza kuba katuvudde Kenya nkakomyawo wadde ansa ye Kenya wadde eryawo eri 50-50 tetutegedde oba kisoboka oba tekisoboka no it's a balance gundi tugire saawo abantu bagamba era nze nkubuulidde ne mbagamba bannansi bwe baba bakumanya nti baagala ekintu kyonna okubaawo balina okumanya nti tebajja bikwasa bannabyabufuzi era netwogera gwe nnyini n'omanya nti bannabyabufuzi abasinga they are compromised bamubuuza oyira kizibu kinti kiikino kyova olaba ogenda okukeera ku makya abadde ayogera ebigambo nga biri bold ng'atamwa so kaakati munnansi oli alumwa atamanyi nkeera nti omwana we agenda kusoma atamanyi nti enkya naalya bwe naalwala nafuna obujjanjabi oyo alina okusitukiramu n'abalala ne bamwegattako kubanga kati nsobola okugamba nga Kenya tebaasose kuba bantu bangi bwe batyo kuba nalabye n'abaana b'abakulembeze ab'amaanyi ababagavana waliwo omuwala omu ku baana b'abagavana yabaddemu naye nga bamubuuza kubanga oyo takosebwa mugaati naye nga agambye I wanted to join my friends yagendedde mu kinyumo naye nga essasi buli kukwata nelikola ki Anyway. So mbadde njagala kubuli akagambo kano nga nkamaliriza mbadde njagala kugamba nti mwami Museveni ali akagambo ke yagamba sometime back yagamba nti mutabani wange no he doesn't entertain corruption you remember kakati munnayuganda alina waali ng'ensi yonna ekyogera lunye nti eggwanga lino omukulu agezaako kuteekateeka mutabani we okujja ku bukulembeze bw'eggwanga lino ekyo kyali mu kukola gye bayita diversion eraga nti mutabani we alina obuyinza
ayinza okuba yakola even indirect on some people. Nti abantu abasavinga mwa M7 mu government yena abantu abasavinga mutabani wa mwa M7 jeno Moses Kenneth Rugaba. Tuli wamwe kigambe ekyo kitegeera. Mu government yeno abantu abasavinga mwa M7. Abamu basavinga mutabani wa mwami M7 John Moses Kenneth Rugaba. Kakati kyovola ba forces ezimu zijja kuvaayo nga zikwata abantu. Okusiga ekifaananyi kiri ekyogamba nti omutabani tayagala corruption. Maliriza. Eno obadde ku between the lines kuba tochi mu nsonga musobola otuwe endowooza zammwe ku show mu comment section yomo. Faruku Ali munnamasaka of course neza Nero munnakyaggwe. Ne munnamasaka eri ku kamera. Tracy. Anyway, DJ, tongero baju kizatu watu sibako Almontawa Enterprises Uganda Limited. Banafa wa real estate business. Yasangibwa Nansana. Ate Haji Yasin Chizia ye musomi wa dua. Kwa enewe zuwebe nja ulo. So ulo muko nako na wanga. Akuisamwe dua mpola mpola. Then, again the Canada. Mwezi guno. African Canadian Foundation presents a global conference on substance abuse, addiction, suicide, mental resilience. Nevi dala evidinga evyo. So, Mduke mango, budde buwedeyo. Olikuda final channel, between the lines, kuwa tochi musonga, we out.